Ngenda kijja mu lugero lw'entero bagamba wano oba olufumo lw'entero bagamba, naye ng'abantu abasinga obungi olw'okuba nti Oluganda ffe lutuwoomera ate tulunyumirwa, abasinga obungi temutegeera lwaki twogera ebigambo bino. Mu kigwalo kyaleero ndowooza kankijje mu lugero olugamba nti wandikola ekintu okulumya omuntu wepo n'owunzika ng'oyamba muyambe ekkiriza. Wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyamba muyambe ekkiriza. Mmwe mwenna abagoberera ennyimba za Kadonkamu mwawulirako oluyimba lwe bayita Ekiryo n'Ensujju olw'omugenzi Erimaani Basudde. Yayimba ku bintu bingi n'agadde musajja munnange kendeeza ettima, n'akulaga ebyafaayo biti engeri gye bitambulamu nti oyinza okukola omuntu ekinowooza nti omulumiza naye nga toyambe muyambe ekkiriza. Wengenda okujja ekigwalo kyaleero ate tusimbule. Mu kigwalo kyaleero njala kiweereza Yoseri, nkiweereze mutabani Muhoozi, nkiweereze James Birungi, nkiweereze ne poliisi n'amagye ne SFC. Ekiro ekigwalo nkibaweereza mwenna, mukiwulize bulungi era kibatuulemu. Ekisookera ddala, nze omanyi akola obulungi yeebazibwa n'akola obubi simwebaza. Mu kigwalo kyaleero njala kiweereza Yoseri ne banyambi banno mwenna abalina cow mentality, abalina endowooza y'ente nga temutegeera, entegeera yammwe nga ntono nnyo. Nkibaweereza olwaleero. Lwaki entegeera yammwe ntono nnyo? Mu nsi yonna Uganda w'osanga omuntu ng'ayagala emirembe n'okusinga oyo ate akyoboola emirembe. Twagala nnyo emirembe n'okusinga oyo alowooza nti ali mirembe nga yeetoolodde mmundu n'amasasi n'ebbomu. Twogedde ebigambo bino nga tulowooza munaafunamu obwongo, naye olw'okuba nti mwayonka nte ate mulowoozanga nti ebiseera ebisinga temulowooza nga mugenda okukola ebintu. Kati wandikola ekintu okulumya omuntu n'ofundika ng'oyambe ekkiriza, kijjira wano. Ku lunaku olwokusatu najja ne nkola vidiyo wano. Bwe mmala okukola vidiyo ne ngipostinga ku social media platform zange zonna, ne mmala ne nzija ne mbawa security alert, ne mbabulira biki ebigenda okubeerayo byonna bye bagenda okukola. Automatically babikoze. Kitegeeza nti abasajja bano tebalina amagezi, ne bw'oyogera ekintu nabasigala bakikola. Naye kye bakoze beerabidde nti batuyambye buyambi. Era wano Mpuuga, Abedi Bwanika ne kagurupu kamwe njagala ne Museveni wammwe muwulire bulungi nnyo. Lwaki mukola ekintu okulumya n'owunzika muyambe ekkiriza? Olunaku lwaleero omukulembeze w'eggwanga Omulonde Kyagulanyi Ssentamu asobodde okutambula n'agenda mu kitundu kya Greater Masaka okubuuza ku bantu be n'okubalabako. Era atambudde bulungi nnyo okuva ku kitebe n'abamuwerekeddeko n'agenda n'atambula bulungi paka e Masaka. Ebigambo bingi byayogerwa, ebintu tujja kugendayo. Naye pulezidenti bw'atuuse ku mugguukiriro oguyingira Masaka gye tuyita welcome, basanze kye nayogedde ku Lwokusatu nga nkoze posti, amagye, poliisi, SFC, kasasiro yenna nga bamutadde wali. Pulezidenti n'abuuza lwaki, ne bagaana omubulira ensonga. Kye basaze okusumula muka nga gubalagala nakuba masasi. Bamugamba agenda kuyita eyo, ne bamwetoolooza ewantu we yandivugidde dakiika 15 n'atuuka e Masaka n'ayogera puroguramu n'avaawo. Kimutwalidde essaawa endala 3 okutambula okutuuka ku kisaawe abadde alina okwogerera. Bano obwongo bwe baweereza nti bw'obulokinga Kyagulanyi obutayita mu Nyendo direct otuuka e Masaka, kijja kujjako abantu abagenda omugoberera, ate era kigenda kukendeeza pressure yaabwe bo balowooze nti basikowalinze okusinziira ku program gye babadde nayo wakati wa Mpuuga, Bwanika ne state. Naye nga bwankuga nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyamba buyambe ekkiriza, ekikolwa kimukoze kiyambye nnyo pulezidenti, kiyambye nnyo abantu b'enkyukakyuka, kiyambye buli muntu yenna, olw'ensonga nti mu kibuga already bantu babuufu bamanya dde ebyenkyukakyuka babimanyi, okuggyako okubeera mu kavaibu okola nti omukulembeze. Naye eno gye mumuyisizza one kimuyambye okuba nti eyabadde nti agenze kukola bukozi kubuuza ku bantu, ate efuuse mobilization. Kimuyambye n'abantu abadde tebamulabangako mu byalo gye mumuyisizza, abantu bamulabyeko. Kiyambye president okumanya side endala enkweke ey'Amasaka, abantu basula batya, balya batya, enguudo ziyimiridde zitya, abantu bali mu mbeera ki. Ne bamubapale be baalonda nga tebasobola byogera kuba buli ggwanga nti Masaka atunudde bw'ati. Kino kye mukoze kiwadde president chance okwetegereza Masaka omutuufu yennyini ng'ovudde ku main, ne yeetegereza Masaka ow'omunda afaanana atya. N'abantu abadde bannasubiri mulaba bamulabye. Kati kibakubye encukwe kye kino wano wammanga. Mutambuzizza omusajja ne muyisa mu bisaalu, mu bitoogo, wale mukuba teargas tabanyeze, wabula lwabadde ayita abadde asangawo abantu ne bamweyungako okutuuka gy'atuuse ku kisaawe. Gw'olowooza eyakoze pulogulaamu eno okuyimiza Kyagulanyi butayita mu Nnyendo direct yabadde tayambye muyambe ekkiriza. Kiyambye Kyagulanyi okukola kye tuyita mobilization, n'abadde tebamumanyi bamulabye bamutegedde olw'ensonga tebakuyita mu Nnyendo. Kintu kya bulijjo bamumanyi nti yo Kyagulanyi, naye bw'ayise mu byalo gye muyisizza eri mu nfuufu mu ntobazi, ate abadde tebamumanyi bamulabye munyumiddwa nnyo n'okusinga b'omu Nnyendo. Kati ne mumutambuza nga mulowooza nti n'enviiri munaagikyusa era abantu tebagenda kubeerawo, naye ekimaze gwe mu kibya nti abantu bazze bangi nnyo ekyensusso, batambudde kilomita zitabalika ku bigere nga tewali gwe bagulidde eccupa y'amazzi, ne balaba omusajja n'ayogera ebigambo bye n'amala n'atambula. Kati awo njagala kubuuza Abed Bwanika, mbuuze Museveni, mbuuze Mpuuga, mbuuze ne poliisi, bassebo cheeke mwagala tubasayiningirya ssente mmeka olwaleero? Kubanga mwe kyemutukoledde mukimanyi. Mwagala cheeke tumuwe blank cheque muteekemu ssente mmeka? Kubanga kyemutukoledde mukimanyi. Kiri kyemukoze okubulokinga ali ku welcome ne muwaliza president ayiki gy'ayise, temumanyi kyemukoledde musajja oyo. Mumuwadde kituyita promotion oba mobilization ey'obwereere nti kati Masaka yonna ng'oggyeko nti Masaka mu tawuni, Masaka emutegedde Kyagulanyi yaani, era bamuwose buliro mpaka lwatuuse okugenda ku kisaawe wasanze nnamungi w'omuntu. Kitegeeza kitya nti wandikola ekintu okulumya omuntu weppo n'owozika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Kati ffe twagala bebaza mwebale nnyo mubalire ddala nti president muyambyeko, 1 akoze mobilization, 2 ategedde Masaka omutuufu yali luddawa, abantu babonaabona mu mbonaabona ki gye bamuyisizza, enguudo ziri mu state ki, abantu abeera babeera batya, ate nga bano bambepareme babadde tebasobola kukikola. Kati mumutegeezza bulungi nnyo buli kimu akitegedde. Kati poliisi n'Empuuga automatically mwokyezza, naye ate gwe mbadde mwagala okwokyesa ate yabokyezza, era buli kimu akyogedde kiwedde. Kyembage nti wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika ng'oyambe muyambe ekkiriza. Abakubye eggoolo 2 mwezi nga ne 0 temugitutte, wasigadde blank, tewali kiriwo awo, tuvuddewo. Mali tugenda speed, tugenda speed, speed ya yiri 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 yiri. Alright, kansooke mpiseewo gano. Okusookera ddala ngenda kusaba mwenna Bannayuganda abali mu ggwanga lya Italy, mwenna bali mu ggwanga lya Italy, njagala muyinule vidiyo eno, n'abali mu European countries njagala muyinule vidiyo eno. Okusookera ddala njagala okusooka okwebaza Bannayuganda mwenna across the world abagezezzaako okukola kye tuyita okusaasaanya information n'okwebereramu. Eyo tugenda gende mu part 2 ya vidiyo eno oba part 2, kutukyali mu part 1. Naye ngenda sooka mbagamba nti buli owandiika ebbaluwa n'okola video oba n'okola post ng'okoneminga brutality, kidnap, torture ezigenda maaso mu Uganda ne dictatorship ya Museveni, the world is watching. Era batwala buli kimu kye twogera kubanga bakola thorough investigations ne bafuna information. Nabagamba nti Anita Amongi enkuba ekyamutonnyera air sanctions. Bungereza muteekako sanctions, yaddaluza kiwedde. America n'emuyiwako sanctions. Sanctions za America zitwaliramu n'abooluganda abako n'ab'emikwano. Kati ku luno kye mutaategedde kiikino wano wammanga, era njagala yoserebere kuno ku vidiyo. Mu sanctions zino mwenna mwasanyuse nnyo, Anita Amongi yamutaddeko sanctions, n'abantu be bonna muli ne baawe Magogo naye muteekako sanctions. Naye na kyenjagala obbagiramu kino kye mutaategedde kiikino wano wammanga. Ensi za Bulaaya zonna zimanyi ebikolobero bya Museveni, era fayiro gye ziri, era ziringa ng'omukalo gw'ennyama oguli mu kibanyi, nti embeera bw'etuuka nga tokyalina nva za bulijjo, okwata bukwasi ku mukalo guno n'oggyayo n'oteeka mu mazzi ne gunnyulukuka, then n'otandika okusalasala n'ofumba. Kati fayiro za Museveni gye ziri, bakwatako nkwate. Kati olw'okuba nti abali Bungereza mu demonstrating ne muwandika abaluwa mu America biki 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 biki, sanctions ze bakubye Anita Amongi, America ezimukubye, very soon European Union egenda mu kuba sanctions. Ate ne Bungereza egenda mwongera sanctions zijja. Naye ekikulu kye kiri luddawa, ekikulu kye kino. Bulijjo mukaaba mugamba nti ate biki biki, naye njagala mwetegereze nnyo. Ku luno bataddemu General Peter Elwelu. General Peter Elwelu nabadde tafunanga sanctions eziri public. Ku luno yafunye sanction eziri public. Lwaki zaabadde public? Kubanga General Elwelu si yeeragira okukuba abantu baawa, abantu b'Erwenzululu. General Yoweri Kaguta Museveni Tibahaburwa yamulagira okukuba abantu b'Erwenzululu abaasukka mu 13 n'abatta. Kati kiba kitegeeza nti babasindise warning shot, essasi eri warning nti papapa, naawe essaawa yonna ogenda kubanga okola ki nga sanctions gye ziri. So family ya Museveni kati mwina kye mutamanyi, waliwo kye bayita silent sanctions, nga tebagenda kujja balengere public nti kuntu bamutaddeko sanctions. No, naye already ebitundu 70 ku buli 100 abasajja bonna bali mu gavumenti visa zaabwe ziri revoked, zalivokingwa, tebakyasobola kuyingira America. Abale bataddeko sanctions zigenda kujja public nti muzimanye. No, ye waba ayagala okumanya nti aliko sanctions, akwate air ticket alinye agende mu America, oba agende asabe visa ku American Embassy, ajja kutegeera nti bamukola ki, aliko ban. Njagadde bategeeza waliwo sanctions zibeera public n'ezitali public, baziyita silent sanctions, nga zaaba bakyali bakyasavinga mu gavumenti. Kati zino ezafumye zemawulire bataddeko and other government officials, abo tebagadde kubaatula mannya gaabwe. Kati oyo yennyini official lwanaamanya nti aliko sanctions, kwe kukwata ennyonyi n'akwata red passport agende asabe visa oba agende mu America, tajja kusukka ntebe, tajja kuvaawula. Mujja otutegeera nti sanctions zikola. Kati kino ekya Elwelu muteekako sanctions eryo kukasuka jjinja mu kisaka kutegeeza Museveni nti aha, you are the next in the target. Ndoza mukitegedde bulungi nnyo. Ekya abooluganda bakola emikwano abantu bano, omuntu gwesanyukira muteeko sanctions ye Magogo. Magogo no bawanita Magogo ba wa Nalongo Sologeti, Mama Lususu, Birangirangi n'abatulege Anita Amongi, okumuteekako sanctions baali balwawo. One, oyo musajja y'omu ku basajja ababbye eggwanga Uganda, Magogo. Magogo asudde omupiira gwa Uganda n'abba ssente. One, emyaka gy'amaze mu ofiisi mu FUFA, Magogo abbye ssente za FIFA n'akatagga. Muno mwatadde okubeetinga emipiira ng'alemesa ttiimu y'eggwanga okugenda okuyitamu. Abazannyi abasinga obungi abava ku national team basobola okukyuka nti Magogo abeetinga emipiira gya Uganda Cranes. Kyobola nti buli mubeera mu kibalo, buli mwaka mubeera mu kibalo, kubanga ye aba yabeetinze dda emipiira egyo, ate nga ne ssente bazimuwadde dda. Ziri ensi ezaagala okuyitamu, akola emirundi ebiri. Ensi ziri zimuwa ssente okuleeta abazannyi ab'ekibogo. Y'ensonga lwaki nti bwe baleeta team coach, team coach yalina okugenda ku buli mupiira gwa kiraabu n'alondayo omuzannyi nti oyo gwe njagala. Naye mu Uganda Magogo ye yeeyitira abazannyi b'ayagala, abamu abaggyako ssente, abamu abaleeta nga kimanyi kye bagenda okukola si kituufu. Kati Magogo nadde omupiira gwa Uganda n'agudibaga. Bwe tuba tuzannya ne ttiimu kibinja nga amanyi zino ttiimu zirina ssente, abaggyako ssente ne batukuba omupiira. Ate ye kennyini bw'amala okubaggyako ssente, ate n'azannya zzaala ng'asibira emipiira ku Uganda Cranes, bagenda gikuba, bagenda kukola draw, bategenda kuyitamu, n'aba ng'agaggawala mu kaseera. Kati nono ye mubbi muzibu, era ky'obula ne tiketi za World Cup eza Uganda ze baali bagiwadde abakungu baayo zonna azitunda ne bamuwaabira ne gikomaawo. Naye naye mubbi muzibu, era naye sanctions zigenda kujja very soon. Kati ekyasobola genda mu America naye kaaweddemu. Kyekyo kibadde mu sanctions endala, njala mutegere bulungi. Kati sanctions zino olwoso mulabyeko Anita Amongi nga yasabye okugenda okulaba Paapa omutukuvu nti ayagala musinkana. Kati baganda be bonna bali mu ggwanga lya Italy n'abali mu European countries, ngenda basaba ekigambo kimu. Muli ku Twitter, mumanyi Twitter handle ya Paapa n'eya Roma. Nsaba mumpandikire buli kikolobero kyonna Anita Amongi kyakoze, mukitwale ku Twitter handle ya Paapa oba eya Roma Catholic Church. Muwandikire Paapa, mumulage nti omuntu gwe yawadde chance omusinkana si mufere, mulwadde, muli wanguzi, ekiviiriddeko Bannayuganda bangi okufa nga bafiira mu malwaliro agataliimu ddagala. Mumulage ne sanctions Bungereza ze yamutaddeko n'Amerika, alyoke ategere nti omuntu gwe yadde chance omusinkana nti muntu mukyamu. Ngenda basa muna bali mu Italy, abali mu European countries, mutandike okugenda ku Twitter handle ya Rome Catholic Church oba ya Pope, ya Pope, ya Paul, ya Papa, muwandikire mutegere nti omukyalo ono gw'ogambye mbu simanyi wamuwadde chance omusinkana gwokusatu si mibbi, mulwadde. Twitter handle ya Papa gyeri, eya Roma Catholic Church gyeri, buli kimu kikole, mutandike obbawandiikira. Bano abantu tulina obbazoganya mpaka kuwulira bubi. Ekyo nga mukimaze. Njagala mutandike okukwata empapula zonna zonna n'emisango gye basingisiza ne sanction eziri ku Anita Among, muzisindike ku buli European embassy oba consulate oba buli member parliament ye mu nsi mwoli, omuwandiikire balamuge nti oyo omukyala ye speaker wa Uganda, si mubbi, mulwadde, is an corrupt official. Mubasindikire tulebe nti omusajja omukyala ono asigala mu Uganda nga bwe yagyagala. One, yagenda n'agamba mbu ye teyetaaga visa agenda Bungereza, visa gyetaaga agenda Bukedde, ate Bukedde yagenda ya. Kati maama, ogenze owagenze okugenda ku Italian embassy okusaba visa, waliyo ensi gye bayita Italy mu kitundu ky'e Bukeddeya. Italy bwe yakumye visa, n'owandiikira gavumenti ya Germany ng'ogisaba ekuwe visa ng'oyita mu ambassador wa ggwanga lya Germany mu Uganda, ow'eggwanga lya Uganda mu Germany, omukulu kamale okulaba wano, omukulu Ambassador Stephen Mubiru, head of the mission and the permanent secretary, Minister of Foreign Affairs, ng'omuwandiikira ebbaluwa nti oyagala oyite mu embassy wandiikire German government bakuwe visa. Maama, bino byonna tubimanyi bulungi nnyo by'okola. Sigala e Uganda kubanga yensi mugyagala. Ono nno mumanyi, mukulu Stephen Mubiru si muntu wakuzanyirako nakuzanyisa katemba. Teriiyo ggwanga lye bayita Italy ebukeddeya. Wagamba tolina kyewetaaga mu bazungu, you don't care. Sigala wooli, topapa, sala pressure. Sanction zikyajja, ate nkulayirira tetuyinza tutuuka mu November nga tovudde mu ofiisi. Bw'onoba ogisigaddemu, oyinza okuba nga ojja kufuna ebizibu ebitali ku ebyo. Sigenda kukulabulako kiddako, ekyo nkigambye, okitegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewo. Abategedde sanction muzitegedde bulungi nnyo. Alright, kati njala sooka kutegeeza Bannayuganda mwenna abazadde ne Bannayuganda bonna across the world, mbategeeze Uganda ensimbi zigyeko byampi, atalina maanyi tagwa ddalu. Tulina ebigo byetwogera kuno, abadde babitwala nga bya muzannyo. Gw'omuzadde oba naawe sister wange, omwannyinaze oba brother wange, wadde ensi eba ekunyiza etya, nkugamba togenda kowandiisa mu magye ga UPDF. Currently mbu UPDF eri mu kuwandiisa basirikale, teyina, tolina ssente gwe kenyi tosobola kwerabirira ate ng'ogulambwa. Abasirikale babanja omwezi mwaka mulamba ensimbi, ate muwandiika abasirikale. Kiki ekiri ekimagala okuwandiika abasirikale? Kikyo gwe Munnayuganda atakimanyi nti waliwo silent genocide ey'okukendeeza Bannayuganda. Kati kankubbireko, bayinza okuba bawandiika abaana 2000 buli mwaka, naye ng'abaana 1500, 500 bifiira mu training, 1500 lugenda lufiire mu mission ebabasindiseemu Congo, Somalia, bagenda batta directly, babatta. Yensonga lwaki buli mwaka bawandiika oba lwa myezi 6 bawandiika, bakikozesa nga akakodyo okuttirako Bannayuganda ba indigenous. Kati sooka ompuliriza. UPDF mbweyagala okuwandika abasirikale, naye ng'eyagala okutandikira okuva ku myaka, eyagala okuva ku myaka 18 paka ku myaka 22 beyagala. Ng'abaana bano beyagala bava mu Busoga, Buganda, Bukedi, Teso, Midwestern, Kampala Extra, Rwenzururu Region, Northern, Karamoja, Sebei, West Nile ne Western. Ebitundu baagalamu abaana bagenda okwewandiisa. Naye bano abaana bonna nkuga bagenda kubatta. Mukimanye nti Museveni atwala abaana Bannayuganda, batwala mu ggwanga liri omusajja oli gwe bayita Teeka Munda. Teeka Munda mukitegeera, bw'okiza mu Luzungu erinnya olitegeera. Babatwala mu lutalo luli eri ewa neighbor ye e Ukraine. Abaana baffe babatwala nga bamashini, bafiirayo. Abasigala babatwala e Congo okulwana entalo ne M23, nebabattirayo. Kati njala bagamba, omuli ensiima oba wedde basiriiwo, ngenda bagamba tokkiriza omwana wo genda okuwandiisa mu magye gano. Akakodyo kano bakakozesezza nnyo okukendeeza abaana ba indigenous, naye muganye okutegeera abazadde. Olwedde amagye agaliwo simasasula okumala omwaka mulamba. Bano bajjawo gatsi eziwandika amagye amala. Era Uganda erwana naani in the first place? Njagala osooka weebuuze, Uganda okugula ebyokulwanyisa n'okuwandiika abasirikale erwana naani? Terina gwerwana naye. Ebyokulwanyisa babigula kwekuumisa mu buyinza, kubanga tebakyalina favor oba love okuva mu bantu. Yensonga lwaki mula nti n'ekintu kiri mu mateeka bakifuula nti sikiri mu mateeka. Kati gwe omuzadde ali ngenda kusaba togeza n'osindika omwana oba omwana okukkiriza okugenda mu magye oba omukkiriza okugenda mu magye kubanga bagenda muttirayo. Ekyo nakyo nkivuddeko. Alright. Buno obubaka njagala bugende eri Bannayuganda mwenna naddala bali mu Buganda. Kansubire nti General Kale Karekezi Kayihura otuuse, mukulu Yoseri otuuse, Semwai Boss otuuse, n'abalamu otuuse. Mwenna baganda baffe abali mu Buganda mbalamusizzaako olw'ennaku z'omwezi ziri 31 omwezi ogwokutaano omwaka 2024. Musawange musanga bbiri n'ekitundu oba tuyingidde ennaku z'omwezi 1 omwezi ogw'omukaaga. Kati kansooke mbawa information mugenda kutya. Nabagamba oba nabagambye wiiki eno nti akabinja k'abavubuka bali mu Kampala bakuba kickboxing, taekwondo, ezo ganga groups zonna ziri related ku state era nga zikulibwa Kale Karekezi Kayihura under CMI ne ISO ne SFC. Ne mbabuulira biki bye baagala okukozesa gangs ezo. Wano baagala zirelatinga ku Robert Kyagulanyi Ssentamu. Secondly, baagala zikozesanga assassination machines eri target zaabwe naddala eziri mu opposition oba ba public figures oba business men and women across Buganda. Ng'abaana bagenda bakozesa okuba nti bagenda okuassassinating abantu. Kati kiri buno bu video mula ku street nga bulikodinze. Babulikodinga okubuteeka ku social media ne ku TV. Mwe mumanyira amaaso n'ebigenda maaso mugenda nti aye mu Kampala okutemula siyuzu kya bulijjo. Ekigenda okuvaamu nga bakuttira omuntu nga totegedde, kumbe gavumenti yamukozesezza kakodya ako okumuggyawo. Abantu bano bakolerwa Kale Karekezi Kayihura ye project ye, era kyobula nti abasajja bonna abali mu poliisi bonna bababazizza. Kati mwina kye mutamanyi ekigenda okubalukawo. One, wenjogera ebigambo bino mu Buganda ebijambiya bigenda kuddamu. Ebijambiya bigenda kuddamu nga Kale Karekezi Kayihura ne ttiimu ye eya boda boda 2010 2020 oba 2010 oba 2020 kyonna kyekiri n'abasajja bonna beera mu poliisi be bagenda okukulira ekibinja kino. Kati wulira, Museveni, Kale Karekezi Kayihura babadde ne meeting wiiki eno ne bakkiriziganya okuddamu okuformingawo group ya bijambiya bano nga bagenda kubanga bagenda mu makomera omuli ba high profile criminals okwetoola eggwanga lyonna, batandike okuggyamu abasajja abo abalina emisango eminene nga basalibwa emisango egya naggomola, babagyeyo bakuŋŋaanye babatwale ku faamu ya Kale Kayihura erya Ntonde babatendeke. Naye we twogerera abasajja n'abakazi abasoba mu 65, abasajja n'abakazi abasoba mu 65 ba high profile criminals bamaze dda okureleasingibwa, bali ku faamu ya Kale Karekezi Kayihura erya Ntonde, bali mu training ne briefing ngeri ki gye bagenda okutemamu ebijambiya. CMI eri aware about this project, ISO eri aware about this project, Crime Intelligence Unit emanyi ekintu kino ne poliisi emanyi ekintu kino. Bagenda kuddamu buto okutematema abantu mu Buganda, naye nga bavubuka bano bagenda kuba bafacilitatingibwa ensimbi nga buli muntu gw'atema bakendeeza ku kibonerezo kye. Bino bagenda bikola mu bitundu bya Buganda strictly wokka, okuggyako nga banaga nti omusajja atukubye tubyongereko mu regions endala. Nkiddamu, amannya genzerumbuye, bagenda kuddamu okutema Abaganda mu Buganda nga nennabugi si mufungize, okuggyako nga bagenda kikyusa nti batemeko mu regions endala, naye nga kyonna kiri meant ku happeninga mu Buganda. Bano bagenda kuba baraidinga ng'amayumba g'abantu babatemeeteme baleke nga basse n'ebintu byabwe bitwale. Kale Karekezi Kayihura ku faamu y'abasajja bano gye bali. Mmanyi video no Kale Karekezi Kayihura kwoli, Museveni kwoli, Muhoozi kwoli, James Birungi kwoli, n'abala kwemuli mu bira bino byonna ne ssente zafulumye eziri mu buwumbi obusoba mu busatu ezigenda okukola operation zino ez'okutta Abaganda. Naye wano weekubuuliza, bw'obanga wayonka nnyoko amabere nga tewamuyonka bugere oba kondi, Ne mukola ekintu kumala emyaka 30. Social media nejja ne baba exposing and you still continue doing the same thing. Muba mulya mmere kitujuma abaana baffe. Kabere musiru emmotoka bwe mukonya ku zebra crossing. Asooka ne yeebuuza naye bwe bankonya ogusooka ebitala byadde biraga red green oyo musiru. Naye kati for 38 years mubadde mukola the same trick nga mutta abantu. Social media is we've exposed you, you are still doing the same thing. Wetwogera Comrade Segirinya mwamu obutwa noli kyaliwo magumali musindikiddeko ng'omulabirizi mbu baatema abantu e Masaka nga tewali bujulizi nga tewali wadde ekintu kyonna ekibalumika era mukyakola ekintu kye kimu. Museveni ne gurupu yammwe mwayonka bugere bwa banyammwe, mwayonka makundi kiki kuba omuntu ayodde ayonse ku mabeere abamu akamunyungu kaba ategeera. Mbuuza bubuuza mwayonka makundi g'abanyammwe oba bugere buno obwa Nasswi. Same tactics for 38 years. Kubanga mwe kye mwamanyiira eno symbol symbolizing the 1994 genocide in Rwanda. Museveni, have you ever asked yourself as to why right now nobody has opened a case against you? Because you were the chief funder of the 1994 genocide in Rwanda, as well in the genocide which is taking place in Congo, the Central African Republic, as well in South Sudan. But nobody has come out to condemn your acts. As you speak right now, the same tactics you are using in Uganda, you are collecting high-profile criminals across the country. Now they are allocated at Kaikare Kaihura's farm in Lyantonde. Soon or later, they are going to start to kill Baganda in the Buganda region. But if someone can ask you, really Museveni, what did the Baganda do to you? Emyaka 38 mukola ekikolwa kiki mutema Baganda. Kibi kye babakola. No problem. Kati mwenna abantu abali mu Buganda mbategezezaako mwegendereze abasajja bajja essaawa yonna bali 65 already bali ku faamu ya Kale Kale Kayihura bali mu kutendekebwa butye bagenda okukola essere zaafulumye Museveni yazimuwadde okukola omulimu guno okukola omulimu ogwo baagala kukendeeza namba y'Abaganda okubateekamu okutya n'otandika okusiba emisango ku pulezidenti waffe Kyagulanyi Ssentamu nti yenyigira mu bijambiya olw'ensonga tebali ku pressure erowoozesa nti Uganda erimu akatabanguko ng'ate bebakataddemu akatabanguko. So bannayuganda mwenna mubeere aware about that project egenda kujja. Alright, katugende ku nsonga endala, manyi tulina obudde butono nnyo. Gwe munnayuganda yenna naddala omwana wa Nnambi naawe atali wa Nnambi nga wasiisira mu Buganda, ebikolwa byo enjogerayo n'embeera zonna wafuuka Muganda. Buno obubaka bubwo. Buli lwe basoma bajeti y'eggwanga ng'owulira basaba supplementary buli kaseera, ssente Museveni z'asaba mu State House zisinga ssente ziddukanya eggwanga. Ssente zino bazikolamu ki? Sente zisinga obungi Museveni aziwa Banyarwanda banne okugula amataka mu Buganda. Abaagaanye omugulu okomekkereza okututte mu kkomera babakusse. Museveni yateekawo ekkooti ezikola ku nsonga z'amataka. Museveni n'ateekawo obubinja mu State House obukola ku nsonga z'amataka. Kati ate yataddewo obubinja obulala bwe bugenda kukolera ku nsonga z'amataka. Njala kugamba omusajja gye n'akugulako AKM n'amala okukola empapula ze ate n'atwala eka 100 ogenda omwogerako bakutta bussi. Kati ngenda bategeeza waliwo akoleka mutanategeera. Gwe wenna munnayuganda asangibwa mu Buganda ng'olina endagaano ey'ettaka oba ekyapa kyo, kisigaze tokiwaayo, baleke basende batwale. Bino bye munamulira nti bataddewo obubinja obugenda okukola ku nsonga z'ettaka, ezo zonna pulogulaamu za Museveni talina gw'agenda kuyamba kubanga takwagalangako. Abasajja ekika kino bonna be bali mu bintu bino. Wulira, mubagiyita Rapid Response Unit ey'ettaka. Wulira. Uganda abandaba mbalamusiza. Nze Dr. Don, I'm the head of Special Operations Rapid Response Unit. Rapid Response Unit ye unit ez'okuyamba gwe eyabbibwa Abantu bangi mubbiddwa kubanga oli namwandu, kubanga abaana bato. Ebintu byammwe bibbiddwa abasika, abakuza, abajaasi, abapoliisi, mala RDC, mala ani. Andaba omuntu yenna nga yakubba ettaka ng'akozesa olw'okuba oli mwana muto oba oli namwandu, nga baleeta emmundu ne baziteeka ku ttaka lyammwe ne babagoba, ekiseera kituuse omununuzi wo ajje. Ffe batuyita rescue omununuzi. Tusangibwa ku Nabunya Road. Wakabunya nnyoko. Musangibwa ku Nabunya wakabunya nnyoko. Mwe Banyarwanda bo tubakooyo okubuzaabuza bannaye, wakabunya nnyoko. Sobbi ekyamussa ki? Yali taterawo kibinja mu kyesikiwenga ttaka. Kati gwe Munnayuganda yenna ali eyo, ffenna tutambulira ku mateeka. Teri ali waggulu w'amateeka, ate teriiyo muntu asinga kkooti na mateeka. Kati oli bw'agamba nti alina simanyi rapid response unit ng'ekola ku nsonga za ttaka, bye bino obubinja Museveni bwe yataddewo. Owulira? Okutandika okubuzaabuza abantu. Gwe kasita otwalayo empapula simanyi kyapa oba owedde. Bw'otuukewo n'otuuka mirembe mba nkusabira. Okitegedde bulungi nnyo? Kati mwe muddeeyo muweeyo ebyapa byammwe, simanyi endagaano zaffe abantu ttaka. Tayimu egenda kujja, buli muntu situka tandika okwenyigira mu struggle muno, kubanga twagala kujjako basajja bano, basajja si Bannayuganda. Ompulidde bulungi? Kankabadde mukawulire bulungi nnyo. Mujjukira Sobbi kyekibinja kyekimu kye yali ataddewo, kati noonazze. Uganda abandaba mbalamusizza. Nze Dr. Don. I'm the head of Special Operations Rescue Rapid Response Unit. Rescue Rapid Response Unit ya unit ez'okukuyamba ggwe abbibwa ettaka, kuba abantu bangi mubbiddwa kubanga oli namwandu, kubanga abaana bato. Ebintu byammwe bibbiddwa abasika, abakuza, abajaasi, abapoliisi, mala RDC, mala ani. Andaba omuntu yenna nga yakubba ettaka ng'akozesa olw'okuba oli mwana muto oba oli namwandu, nga baleeta emmundu ne baziteeka ku ttaka lyammwe ne babagoba, ekiseera kituuse omununuzi wo ajje. Ffe batuyita rescue omununuzi. Tusangibwa ku Nabunya Road. Wakabunya nnyoko ku Nabunya Road. Mujja muzunga mulinga enswera z'ekirungu ezinoonya ffene. Gemuze ettaka lya Buganda lirina ebigere ligenda tambula. Terigenda kutambula. So, gwali eyo sibe bakututteko ettaka okaana kuuma endagaano n'ekyapa kyo, bano batulekere tujja bamanaginga. Ekirwadde kiri ekintu eki Museveni na Mayiga. Yongera mukwatako mu paati ey'okubiri mu vidiyo eno. Tukyalina obudde obukola ensonga zino eza general information gye tugendako. Ku nsonga za Kabaka tujja essaawa yonna wano bwe tuva ku eno, bwe tuva ku paati eno esooka tugenda ku nsonga za Kabaka. Kale ndoza mwena mutegedde abantu abali tebakusiriwaza mbu simanyi ogenda kukola kisimu biti teri ttaka, kuuma endagaano zo, kuuma ettaka lyo. Wabula nkusaba ekigambo kimu, mutandike okwebeereramu kubanga bwe budde ogoba tamanya ŋŋamba. Lwaki nkugamba nti bwe budde? Mpuliriza bulungi. Mu 1980 abampembe okuli Yoseeri Tibahaburwa Rutabayisirwa mutabani wa Karekye Nsere Ensanga Bisibe ne kagulupu ke akababbi Abanyarwanda 27, naye nga si ennamba entuufu. Baali basukkamu kubanga Bannayuganda bangi abaali beetabye mu lutalo lw'okuggyako Kijambiya gwe bayita Kijambiya Idi Amin, abaali bakunganidde e Tanzania n'ensenderezo omuliraano baaliyo nga balinda bulinzi mandiso. Museveni n'akwata Abanyarwanda be 27 ne bagenda mbu balumbe balumbe barracks ne batandika olutalo. Wali weewuunyizaako n'osiga ekifaananyi lwaki buli ku bano 27 afa bamuziika ku ttaka lye ng'omuntu liyabba nga talina kijja kyakiyita oba kyajjajjaawe, ate nga n'ettaka babbiridde. Wano mu Buganda tugamba nti omuntu wafa omututte ku bijja bye bajjajjaabe. Akabinja 27 bafa babaziika ludda wa? Kozesa obwongo bwo. Mbazuukusa, kozesa obwongo bwo. Akabinja ka 27 buli afa bamuziika ku ttaka lye yabba nga ye erirye, tekuli kitaawe tekuli jjajjaawe, era ne muleeta engalabi simanyi Museveni oye mwaka mulya. Temulina bwongo. Ku kijja kya Museveni kuliko kitaawe, kuliko nnyina Esiteri Akokundeka yaliko yekka yatandika jeni gyalina kitaawe mu Uganda nnyina. Salim Saleh alina kitaawe ne nnyina mu Uganda. Mwe muzuukuke. Nkugambye ekintu kimu, simple mathematics. Lwaki akabinja kabe omusanvu bajja okutulugunya bannayuganda? Buli afa amuzika ku ttaka lye lyegulidde oba lya bbyo bubbi nga tekuba bagamba neffe bw'ofaga nti Rogers bagenda muzika mu bijja bajjajjaabe, Namuddu Jule bagenda muzika ku bijja bya jjajjaabe, Nantukunda Sirivi bagenda mutwala eri waabwe embala bamuzika ku bijja bya bajjajjaabe, Museveni bagenda muzika ku bijja byange, Salim Saleh bagenda muzika ku bijja byange. Naye era tubaga ebigambo bino tubaze okusobola. Abamu mukyebase mufuluuta lumala okulya nga mutandika okuba omukka ng'ensi yonna ebula omukka, kuba ye mwasigaza kulya kukuba mukka bimwagala okutegeera byokka. Bwe bagamba ensonga z'amagezi temusobola zitegeera. Nkubuuza ku 27 bonna ku basigaddewo ani gwe bali bazisa ku bijja bya bajjajjaabe? Babaziika ku bijja ku ttaka lyabwe bo nga bo kuba tebalina nsibuko. Okitegedde? Awo tuvuddewo. Vidiyo ekikwata mpola. Kati buno obubaka njagala bugende eri bannayuganda mwenna. Era wano we njagala osooka obategeeza omwami ono ekifaananyi kino mwakirabye, njagala kufuna profayiro ye, famire ye n'abantu be. Ono zino zentalahamwe tunuulira omuntu, njagala tuna omusajja ono. Omusajja ono yabadde e Mukono oyo. Nabagamba entalahamwe ziri mu Uganda, oba baamutema olubu okuva wano waggulu. Bano abasajja balabagayo bajja mu makomera, ono si musirikale, bano batemu. Kankuzumingira ekifaananyi omusajja bwe baamutema olubale lulu, baali bamukutuddeko omutwe. Lulu be basajja betudiringa nabo. Obalaba zino zentalahamwe ze babaleetera wano. Bwe muteyambe mujja wuno ne Masaka abaddeyo. Kaakano akatambi mbadde nako ne Masaka abaddeyo. Mulaba bulungi nnyo be bantu betudiringa nabo. Zino ntalahamu baleka batemya abantu ne badduka ne bakomawo. Mumulaba eno abadde Masaka wali kuweroka. Kale kankuddiza ekifaananyi. Amabwe tubega ebintu bino muzifuula firimu. Bwe baba bawandiika mu magye tebawandiika bantu balina nkovu. Nera omusajja baamutemaatema dda. Gugu. Wuuyo baamutemaatema dda embale baamukano bamuyiwa obwongo. Bano ba operatives kati wakita gye kino n'atema famire yonna n'agitta n'agimala wuuyo. Wano yabadde mukolo bamukubidde ekifaananyi wuuyo. Wuuyo baamutema olubale okuva eno bw'ati ne lujja lwonna lwonna lwonna. Simanyi baba bamutemera Rwanda bamutemera ludda. Ali mbiga lubindi bino ebyabatemwa bokyawo olubingi wuuyo. Alina otulevu tumulinga otw'embuzi esabalaavu zino ennume ezabitanga. Ate kwegamba bano nno bangi. Figa zaabwe tuzimanyi, bawanvuyirivu balinganga ebikajjo bino ebyakawolo, balina otulevu tulinga zino embuzi ezabitanga ezisabalaavu, ennyindo mpanvu ezibalinga akagatto k'embizzi, ne yeeteka yenna emuwanvu bw'ati. Bali easy to identify. Naye abantu bano basiru nnyo balina cow mentality. So njagala kufuna profile y'omusajja ono bulungi nnyo, era nsindise drone zange across police facility. Singa tukizuula omuntu ono nga si member wa UPDF nga ta registered ssaawa wantu wonna, tugenda tutandika okunyiga omu ku omu. Mu mateeka omuntu yenna nga tali mu magye oba imposter ne bakukola ekintu teri kubanga oli mu ofiisi nkyamu odiringa n'abantu bakyamu. Awo tuvuddewo tukyagenda mu maaso mpola. Kati njagala muntaagingire wano Retired Colonel Kizza Besigye. Kansuubire nti mukulu ozze bulungi nnyo. Buno obubaka njagala bukuweereze era bukutuukeko bulungi. Retired Colonel Kizza Besigye, buno obubaka njagala bukusange. Ebiseera bisinga ffenna twagala enkyukakyuka by all means, kubanga twetaaga ensi ey'emirembe, ffenna tugibukalemu bulungi nnyo. Naye Bannayuganda bangi bafudde era battiddwa, nga ggwe omu ku bantu abalina omusaayi gw'Abaganda mu ngalo, era okyali political commissioner wa NRM. Retired Colonel Kizza Besigye, bw'wali ojja mu byobufuzi tewali yawa bantu preamble oba byafaayo bituufu butya bwe wajjamu. Mu system yammwe eya 50 ya master plan eya ruling, mwali mumaze okwepositioninga bulungi nnyo. Abantu tebategeera wajja otya. One, wali oli mu gavumenti ng'osaavinga, n'ogamba nti olitaalinze. Bw'olitaalinga, nobody knew, just twakumanya ng'oli mu gavumenti ya Museveni, naye nga teri akumanyi nga munnabyabufuzi. Ne wajjawo omugenzi Alhaji Nasser Ntege Ssebaggala, Mukama amuwummuze gy'ali, n'abeera so popular and famous nga wamaanyi nnyo. Olw'okuba nti yali taweza exercise books BP 1 BP 1 2 nga tebuwera, kati ggwe ne bakusindika ojje ova eri ojje ole okole politics wammwe gwe mwali mumala okupulaninga. Omukulu Haji n'agamba nti aa, bwe baba bannemesezza nti kale katuwe Besigye from nowhere. Omusajja n'agamba nti akati akakuwadde. Abantu bonna ne badrivinga love yaabwe ne force yaabwe bagikuteekako. N'ojja n'otandika reform agenda, n'ojja n'okola FDC, n'omala okukola FDC, n'okola walk to work. Kati bw'omala okukola walk to work, FDC oyawuddemu, n'okola parallel government, n'omala n'okola Katonga. Kati oyagala kukola kintu kirala. Okampeininze emirundi ena enfunda nnya kuwa president nga tewali akukuba ku mukono. Naye remember, qualities zo, oli mujaasi omutendeke, oli musawo omutendeke. Well, ekyo si kyekikulu, ekikulu kyekiriwa. Mission ebanga yakuggyako Museveni, you a trained soldier, omanyi basupplier abatunda emmundu, omanyi wasobola okutrainingira abayeekera, omanyi butya basobola okuggyako Museveni, kuba mwali babiri. Naye olw'okuba nti mwe mulowooza abantu bakyali babisinga luli, mugenda kuzannya ebyobufuzi eby'ekisiru. Well and good. Ffe tetugenda kulekana, nze no message njala gikuweereza wano bulungi nnyo gy'owulira. Kizza Besigye, bw'abanga otuula mu buli bwo n'otuula ng'omanyi nti oyagala change, ng'era wagenda mu nsiko okulwanira fuga bbi kuliggyawo, nga mukama wo Yoseri ebintu by'akola ng'essaawa zonna we bikunyumira, naye nga weefuula nti oli wa nkyukakyuka, then naawe osaana kutwalako, osaana kuvunaana musango gwa naggomola gwa kulya mu nsi y'olukwe. Lwaki? Twakuwa emyaka 25 ng'ojja okampeininga. You knew nti oli musirikale, omanyi butya gye bagula emmundu gye batendeka abajaasi. Lwaki essaawa zino omusajja Omuganda alina amaanyi okwetoola eggwanga lwalaze amaanyi ge ne laavu okukwetoola eggwanga lyonna, lw'ovuddeyo ate otandise okwogera ebitakwatagana ng'empale za mukamaawo, ate nga yagezezzaako okukulaga nti wadde yayina obudde obusobola okwegatta naawe musobole okuggyako Museveni, era osigadde weebuzaabuza ng'afuka anaaba. Wabula ate mu nkukutu ogenda omufukuutirira, oyogera amagambo amakyamu, ate n'otamanya nti weerabisa. Otambudde eggwanga lyonna, poliisi nga tekuba kuwadde katiya gas wadde okukulusindikira ensiri ekulumeko. Wabadde e Masaka n'otambula ng'endiga eyasizza ekya wabadde e Masaka n'otambula bulungi nga teri akutteko, n'otambula bulungi n'oyogera ebigambo byo. Kyagulanyi bw'agenze mwamukodde enteekateeka bamulemese, naye successful amazeeko bulungi. Wabadde e Masaka n'oyogera ebigambo bino wammanga. Nze sakyesagala kuwulira ennaku zino be banaffe abatusuubiza tugende mu kalulu 2026 n'ebizibu ebikajjuddemu, ng'ekintu tusobola kukimala ddi? Tusobola okukimala na leero. So nze kyembasaba, amaaso mugajeeri mugateeke wano, buli omu yeekolemu. Njagala okirabe. Eggwanga abantu 4,000,000 tusobola tutya okukkiriza famire emu n'etufuga? Famire emu. Mwami Museveni yakulira ensi yonna, mukyala we yayigiriza buli omu, yayigiriza buli omu, ti mutabani we yaduumira amagye gonna, oli mukodomi we oyo nti yatwala ebya Uganda ebweru byonna. Ffe nga tutudde tuli awo, basajja nga batumalawo, basajja nga batumalawo, bajja kubamalawo embaati mwekozeemu ki mu mulimu. So bassebo ne bannyabo, nze mbasaba tuleme kuva, tuleme kubanga tuli awo twerumaaluma twogera bino na biri. Mbasaba twekolemu omulimu ogununula ensi yaffe. Sigenda kamalayo, kanyongereze ku bigambo byo. Besigye bakuzaala mu Buganda. Besigye oga bakuzaala mu maserengeta ga Uganda, si bwe kiri? Yes. Abantu abaffe eruwere tekwaliko muganda wo, tekwaliko munyarwanda yenna, tekwaliko munyankole Baganda. Wakuba kampeni za myaka 2, gattako emyaka gye mwali ne Museveni mu gavumenti, gye myaka emeka? Ku myaka 40 Museveni gy'atufugidde gyonna, naawe gw'omu ku batufugiddeko era ng'otufuga. Okitegeera? Saagala obuzeebuze ensi. Bw'oba owulira ng'oyagala kukyusa Museveni mujjako ekyogula emmundu omanyi gye bazigula, gye batraininga abayeekera omanyi gye babatrainingira. Tekyetaaga kujja kutandika kutandika ate kulumba Kyagulanyi busimanyi temudda mu kalulu. No. Kwata gende wammwe mu maserengeta oba mu Western, naawe otandikire eyo. Ffe mu Baganda mutuleke, ffe tujja okumanya bwe tukola ebintu byaffe. Besigye tebakuzaala mu Buganda, gende wammwe wansi eri gy'oba oteeka kasasiro wammwe, tukooye. Buli kimu kye muleeta eky'obusiru mukireeta mu Buganda. Gende wammwe gy'oba otandikira olutalo lujjako Museveni oba olwagala. Sikuwulirako ng'oyogera ebigambo bino ng'obyogera wammwe mwankole, tubyogerangayo. Era obyogera mu Buganda gye mwagalira muteekewo ebintu by'ekisiru era mutereko Abaganda. Siwulirangako wammwe mwankole nga waliwo bagoba ku mataka. Siwulirangako wammwe mwankole nga waliyo omuntu agamba nti afa obwavu, okuggyako bayindiginansi banyankole mwafuula abasiru. Mukazi wo Winnie Byanyima ono Museveni yamusayininga emirimu UN, gweyagala tugamba nti abantu bonna basiru tebategeera. Besigye tugenda kukola bweteka, nkubbireko ekigambo kiri kimu. Njagala otuyambe okole ekintu eki. Kyagulanyi gw'oyita amakya nti akutwala mu kalulu, gwe kalimu enfunda ezinya gy'emyaka 2, yakakaberamu emyaka 3 n'ekitundu gyokka, 3.5 year. Kati gw'owuliranga 3.5 year emyaka emingi ennyo, kubanga geemu yo yagirinnyamu. Ngenda kugamba ekigambo kimukulu, totegana. Tambuza struggle yo nga yo, gwe nga gwe. Don't refer to Kyagulanyi ne NUP anywhere in your statements. Secondly, whatever you plan against Museveni, if it's true, go in the West. Kuba twabategedde kati. Zino zigenda kubeera kati internal affairs, ensonga zaffe za munda, tukooyo tumanyira. Twabayamba basajja mmwe, mussa Abaganda, mubalagira kati bali mu kubawamba, toyogerako kigambo kya kuwamba mwana n'ogu. Bukyanga Kyagulanyi ayingira mu nsiike. Tobanyangako wadde mwana gwe bakidnapinze, gwe basse, gwe bakoze eki, kabeere n'omwadde omupostinga. The same people bali mu tukola bye bantu boodiringa nabyo. Ani mulowooza tuli basiru? Tukooya akamanyiro k'abanyamuloza politics gomuzanye tetumutegeera, twamutegeera dda. Ensonga lwaki mutunoonya, kubanga twabuuka ebintu by'ekisiru muzanyisa abantu Abaganda. Tugenda kusaba ekigambo kimu. Genda ke wammwe eri gy'oga nti gy'osibuka, naawe gy'oba otandikira olutalo. Ffe ezaffe internal affairs tujja zeekolerako. Gwe wennyini nga muli military council mu northern Uganda wagamba for you, you don't like Baganda and you don't like the Kabaka to be brought back as the king of Buganda. And the world knows that, ekiri ku record. Bassa abaana b'abantu mu Buganda, tonyega. Bagwa abantu ku mataka, tonyega. Kati ozzemu ku nkusaba ekigambo kimu. Buli lwokuba kampeyini ozikulamu, waki togendako ewammwe gy'oyite wammwe obanga gy'ova ddala? Tukooye otumanyiira. Tukooye otumanyiira. Gendako ewammwe eri naawe okole by'olina okukola. In fact, katugenda kukola bwe tuti. Mugamba Baganda ffe tulemezzaako Museveni, si bwe kiri nti ye. Ne bwe tutunuulira structure egabanya bamemba ba parliament mu Uganda wonna, mu kapaati akatono nnyo aka West, bw'ogatta memba ba parliament bonna basinga ekitundu kyonna ekisigadde ekya Uganda, si bwe kiri? Yes. Abantu b'omu Northern Uganda baakowa dda Museveni, ab'omu East baakowa Museveni, ab'omu Central baakowa Museveni. Kati eno mu ka small area Kankole oba Western akali mu ba parliament abasinga aba Uganda bonna, tugenda kukusaba ekigambo kimu. Kwata empale zo n'obulimaawa bwo obukuŋŋaanye ne kagurupu ko, mugende mutandike okutaggula emisibi Museveni gye yasiba mu West, mukendeze ku nnamba y'abasajja abaliyo. As simple as that. Muleke okuzannyira mu Buganda. Walina tayimu yo ne tukuwa tayimu yo, era Baganda ebaagikuwa kati eweddeko. Leka n'ono aliwo afune tayimu yagikozesa, bw'anaagikozesa obubi, it's up to him. Naye leka kusabotaginga musajja. Okitegedde bye ngenza okugamba ebyo? Kati gwe nkuvudde kuba obudde nna butono. Bwe mmaliriza ensonga ezo, njala fundikira n'ensonga eno, tugende ku paati ey'okubiri ya vidiyo eno. Gwe wenna Munnayuganda ng'oli mu Uganda ng'otegeera bulungi nnyo, tolinaako buzibu, nga tolina stress, tolina depression oba tolina depression, ng'otegeera bulungi nnyo, ngenda kukusaba otuuleko wansi owummuze omutwe gwo bulungi nnyo. Bwe kiba kisoboka TV giggyeko ne radio giggyeko, otuule mu ddiro lyo oba weesibireko mu kisenge, otunuulire Uganda ekifaananyi kyerimu n'ensi endala ekifaananyi kye zirimu. Ojja kufuna ekyokuddibwamu, oba weetaba mu kuggyako gavumenti oba teweetaba mu kugiggyako. Ng'olina abaana okeera ku makya n'omuzaala n'omuwera n'amala senior 6 ne university, naye ng'olina omufunira visa ne passport agenda akuba ekyeyo e Saudi Arabia oba e Dubai oba ogenda e Canada, gy'agenda okumala emyaka 3 ng'ali mu shelter anoonya obuddamu, oba mu Netherlands oba wa mu European countries oba Bungereza, ng'agenda kumala 3 consecutive years ng'atudde butuuzi ali mu kubala kikyagenda ofuna. Sooka omale otuuza omutwe gwo olyoke otegeere. Naye ng'omuntu ajja kukubuuza kiki ekyokufulumya eggwanga lyo ogende e Bulaaya, kubanga kiikino wano wammanga wano. Eggwanga Uganda teriremerera mwakako bantu baalyo balabirira, wabula obukulembeze obukyamu obweyambisa enkola ey'ekisibira mu bbwa bwe bulemesezza Bannayuganda obulamu Uganda ne basaba benyiike mu nsolo bagende e Bulaaya. Tebandiyagadde butya. Bano abasajja baava ku nfuga ey'amateeka n'ebiragiro, kati bakola dynasty. Mu dynasty amateeka gaba tegakyakola, buli muntu aba akola ekimujja mu bwongo kuba bakozesa basibe. Saagala gwe obusibe bubaddemu omwana waabo beeremu olw'okuba nti gwe tewamanya. Ffe tutegedde ebiga bino tulugera tubitegeera bulungi nnyo. Emyaka 40 Nga Kampala enguudo zikyalimu kolansi abafuzi b'amatwale gwe baalekamu. Emyaka ana enguudo zikyalimu kolansi Obote gwe yalekamu. Emyaka ana enguudo Amini ze yaleka ze zirimu. Emyaka ana satellite Amini gye yalekawo yeeriwo. Emyaka ana radio y'eggwanga Amini gye yalekawo gye bati buli kimu tekikyukangako, naye nga mukyagaanye okutegeera nti ensi erina okukyuka. Uganda erina ebyobugagga, ekyekyo erina ebyobugagga bino wammanga. Erina amazzi, erina omuddo ogwa kiragala, erina embeera y'obudde, erina abantu, erina ebyobugagga ebisobola okulabirira nsi nga batebakola nakukola nga buli kimu bakifuna. Naye mwe batasobola kutuusaako mitwe gyammwe kukyusa bwongo nti emyaka ana kiki ekyatuuka mu ggwanga. Era gwatebuuza lwaki eggwanga litambulira ku sipiidi ya livansi ng'abantu be tuyita bakola mu gavumenti bagaggawadde nnyo okusinga ate abantu abawa omusolo. That is the simple question and you need to get the answer. Lwaki RDC mugagga okusinga gwa musasula? Lwaki akola mu ofiisi ya gavumenti agaggawa okusinga gwa musasula omusaala? Lwaki mu ba parliament agaggawa okusinga gwa musasula omusaala? Lwaki minisita mugagga nnyo to the extent balina n'amayumba e Bulaaya gwe ng'osula mu kaabuyonjo n'otasobola kuzuukusa bwongo? Kubanga babbi. Njagala ogenda oyite ku Uganda House. Ogenda kusanga abasajja bakola mu gavumenti y'Obote, eya Amini, eya Lutwa. Baavu bazibu kubanga they were serving their country with their heart. Naye ku gavumenti ya Yoseti Bahabulwa, within the period of 38 years, whoever is in the government, balina ssente ezisobola okuddukanya gavumenti ennamba. Gwe teweebuuza lwaki? Gwe oyagala tuga nti abali mu gavumenti ya Lutwa baali tebasobola kubba ggwanga eryo. Abali mu gavumenti ya Amini baali tebasobola kubba ggwanga eryo. Abali mu gavumenti ya gundi ya Lukonga baali tebasobola kuggwa ggwanga eryo. Njagala ombuulireyo ekizimbe kya Amini ekiri mu Kampala oba ettaka lyeyabba nga liri mu Kampala. Oba teyabba ettaka limu okuli Uganda House. Ne muganya okuzuukuka. Babazanya politics gwe mutategeera. Besigye najja n'akalula amaaso n'abeera bw'ati n'akangaba n'abakuba eddolo yaabwe. Kumbe bazannya muzannyo. Ono balina chess wabwe ku balina chess ku bazannya bajja no pesa bazzali ne tubasomesa diversion mwe temugimanyi nga bazannya chess. Ne batubasomesa divide and bazannya chess temumanyi. Ne tubajjukiza nti Museveni abadde atta abantu okuva mu 96 nga battisa butwanga n'okiri buti mukimanyi. Ne tubagamba Museveni yadde atta abantu mu accident nga temukimanyi. Ebijambiya mwakabitegeera nga temukimanyi. Okitegeera? Bino bino tugezaako baza okusobasomesa ebintu bino mubitegeere, kubanga wo tewali media esobola byogera. Sooka weebuuze lwaki TV ne Uganda, mu Uganda radio station boogera bintu bitagatta era tosobola kuzuuka kutegeera. So mutegeere buli kimu ekigenda mu maaso mujja kitegeera. Eyo part 1 ewedde. Kati tugenze Mmengo butereevu. Waliwo enjagalira balangira n'abambejja basava ne bannaava ne Ssaalongo Mulengejja otuule bulungi nnyo ku boodi tusimbule. Okusookera ddala njagala kwebaza mwenna abasajja n'abakazi abali ku mulimu gw'okubanja Ssaabasajja Kabaka. Era njagala kwebaza omukyala Betty Nambooze webali kubanja Kabakawo. Njagala kwebaza President webali naye okukubira mu kuba mulango kutakuwula eri Abaganda bonna okulemera ku nsonga y'okubanja Kabaka kubanga buvunaanyizibwa bwammwe. Era obagambye baleme nnyo okutunuulira bano Museveni baakosa bula batunule Museveni kye nabagamba. Mayiga bakozesa mukozese naye n'abeera n'ebyo by'ayagala okubba okukola emirimu gya Museveni. Kati njagala kwebaza abazaana ba Kabaka abagenda ku embassy ya Namibia mu ggwanga lya Bungereza mu bali ddala, abeekalakaasa ku ggwanga mu embassy ya Namibia e Germany mu bali ddala, n'abawandiisa amabaluwa n'abali mu transit abagenda e Namibia, abasajja n'abakazi ba Kabaka mwenna n'abagenda mugende mu bungi, temugenda kino mugende mu bungi mu bali ddala. N'olwaleero mu Washington DC Abaganda baffe bazaala ba Kabaka bakulembeddwa omukulu Tony Nsubuga n'omukyala Gina n'akabinja akalumukwaleko n'omukyala Nalumama ne Sister Rose n'abalala bagenze ku kitebe kya Namibia mu Washington DC, nabo ne bateekayo okwekalakasa kwabwe ne bawaayo empapula ezibanja Ssaabasajja Kabaka. Bannaffe abali ku Lumbuye Live, bano be bannayuganda, yino group egenda okuyingira mu embassy okutwalayo ensonga zaffe eza Kabaka okuba nti no yawambiddwa mu Namibia. Ya eno group esigadde wabweru nga tulaga obutali bumativu bwaffe. Eya, so waliwo group eyingidde mu embassy etutteyo ekiwandiiko kyaffe ekirimu ensonga zaffe zetwagala, and then eno group yo esigadde wabweru yegenda okuba nga ekwata ebipande n'okuweereza obubaka eri Mayega, eri omutujju Museveni, eri abalangira n'abambejja abeekubaanye ne Mayega ne Museveni nga baagala okumalawo obulamu bwa Kabaka. So we have two groups, one group eyingidde munda okusisinkana ambassador, then eno group endala esigadde wabweru, era tugenda kuba nga tutandika okuweereza messages zaffe eri oyo buli yenna gwe kikwatako na buli gwe tusuubira nti ali mu nsonga zino. Abataka abasirise, abasajja ba Kabaka abatuula ku lukiiko lwa Kabaka e Mmengo, Mayiga Gamulengejja omutujju oyo omutemu, Museveni omutemu, Muhoozi omutemu, omumbejja Sarah Kagere, omumbejja Agnes Nnaabaloga, Kiwalabye Male, Kiyimba Freeman n'abalala bangi besimensioninze emmannya, bonna be tumanyi abali mu nsonga zino ez'okuwambibwa kwa Kabaka. So y'ensonga ya demonstration eno. Alright. Bannaffe mubale nnyo okukola omulimu ogwo ogwaleero, temujjanga okwo. Kati njagala tugende mpola mu vidiyo ya leero. Tugende mpola, tugenda gikwata mpola. Ekisookera ddala. Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejja gyebaleko ssebo n'akabinja kakafutubadde Mmengo akakulemberwamu Sarah Kagere, Agnes Nnaabaloga, David Wassajja Apuuli Omutoolo n'abaseddekeze bonna batudde Mmengo mu Bulange Mmengo. Mugyebaleko, kansubira nti muli bulungi. Ekisookera ddala, empale oba siriwale teyita mu mutwe, eyita mu bigere wansi. Likivula nti amazzi gakulukutira gye gaali galakulukutidde. Bakulu mbalamusizaako nnyo. Mufubye nnyo okulaba nti mwefuutiika Emmengo nga mwagala okusanya Obuganda nga mukozesa ebitiibwa byammwe. Ffe tetukyate bya bitiibwa, by the way. Ate tutya twogerako kubanga ffe tumanyi gwe twogerako abeera mubbi. Okusookera ddala, njira otegeeza mwenna Abaganda nti waliwo omuze Mayiga gw'atandise ng'akolagana n'akabinja ka Sseemwayi, bagenda bawamba abalangira abatandise okuvaayo okwogera n'abantu ba Kabaka. N'abagayi batandise okukola WhatsApp groups ezidefendinga Mayiga. Muno bakolera n'akabinja k'abavubuka akazze kansooke nve wano mpola mpola. Mwe yasindikira ekibinja y'abavubuka eky'abamafiya okujja okwogera ku nsonga za Kabaka, mbu batiisatiisa abantu obutogera ku nsonga zino. Mukulu, akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango. Abaganda tugamba akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango. Lwaki? Ekizibu kye mulinamu abasajja Abanyarwanda bali Emmengo, Obuganda mwoyo ate Obuganda nnono. Ya lwaki nnono? Bwe tugamba nti akatali kabba amagumba oli asula mu mulyango, tutegeeza nti ekintu kyonna bwe kiba tikibbe, si kibbe, tekyetaaga kyogerera, aa kyekola bwekozi. Bwe tuba tubanja Ssaabasajja Kabaka, tusinziira ku byafaayo ebiriwo nti okuwaŋŋanguka kw'abassekabaka basinga obungi battirwanga gye baali bawaŋŋangusiddwa. Butyo ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwene Mutebi Owokubiri bwe mwagala omukola. Naye olw'okuba nti omuzungu Magulu Meru yatuyamba n'ateekawo omutimbagano guno ogukwasaganya Bannayuganda bonna gye basinziira n'abantu abalala gye bagikolerako, gwe mulimu gwe tutukkiriza buto okuba tugenda kubanja paka buli omu munaawula nkamunguluza abakotte. Ekisookera ddala, Mayiga okusindika abayaaye batiisetiise abantu tekijja kukola, era eyo wakoze mess. Ekituufu kiri nti ffe twagala Ssaabasajja Kabaka. Kyekibuuzo ye answer yokka gye twagala. Tetwagala kintu kirala kyonna kyakutunnyonnyola. Bano ne bayayi bamayiga byataddemu embi ya SF, embi bya Sseemwayi mubeekalakaasa. Njagala tune Ennyambala yaabwe, entunula yaabwe, engeri gye boogeramu ebigambo na buli kimu, olyoka nti tuli mu state captivity. Baatukwata dda obwongo lwakuba badde mugaanye okuzuuka. Njagala owuliza abavubuka bano babayita Obuganda. Wulira. Bonna bakifeesi. Kati okupangisa bakifeesi nobambaza amakanzu n'amasuuti ng'otiisatiisa tekijja kukola. Ekigambo kiri kimu, twagala Ssaabasajja Kabaka, ebisiga tetwagala kumanya. Njala tugende mpola mpola. Naye before nga sinagenda wala nnyo, nga sinawa information endala, abaagala essimu ya Ssaalongo Mulengejja Wasaanya bulijjo muginsaba, yiino essimu musa 0 7 mirundi 3. Eno ya Ssaalongo Mulengejja, 0 7 mirundi 3 0 5 3 7 8 9, eya Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja. Giwandiika awo abaagala ekimu ya Mayiga buli lunaku, pozi nga n'agijjako bujja. 0777 05 3 7 8 9 ya Ssaalongo Mulengejja. Salanda Salanda yiye agibawandiikire ya Ssaalongo Mulengejja, eyo ya Mayiga. Abaagala essimu ya Sara Kagere nayo ya 0 7 emirundi 3 91 3 2 2 0, eri ya Sara Kagere 0777 91 32 20 ya Sara Kagere. Mugiwandiika awo ya Sara Kagere. Eri ya Ssaalongo Mulengejja esoose, eno ya Sara Kagere eri 0 0 emisanvu 3 91 32 2, eyo ya Sara Kagere. Mugiwandiika awo kuba twagala kudduka, obudde tulina butono. Yesu na kaka kaka Fazili agiwandiise bulungi, eyo ya Sara Kagere, eyo ya Sara Kagere. Aha, Dana Asiya agiwandiise bulungi, ya Sara Kagere. Kati eya Nnaabalamba eyefudde kabaka omu kabaka omuwagike oba kati yakola ensonga kati yakola nga kabaka ye Agnes Nnaabaloga oba Nnaabalamba, alina essimu bbiri. Esooka eri 0782 47 88 49, eyo ya Sara Kagere. 0784 no 078 0782 eya Sara Kafuutu, eya Sara Kafuutu eri 0782 47 88 49. Mugiwandiika awo, twala kuyita mu bwangu kuba information nina nnyingi nnyo. Munsaba essimu zino buli lunaku, leero zibaleetedde. Aha, yina agiwandiise, Natukunda ye agiwandiise bulungi, ya Sara Kafu, ya Sara kaki ya Agnes Nnaabalamba. Ya Sara Kagere agiwadde sembyayo 20. Kati eno ya Nnaabalamba oba Nnaabaloga 0782 47 88 49. Aha, eyo ya Nnaabaloga, Agnes Nnaabaloga. Kati alina endala eri plus 44 50 70 90 27. Muwandiike neeno, alina plus 45 50 70 90 27, naye mugiwandiike. Mbawe endala, njabawe number 1. N'abalamba alina essimu endala yino gibasomera +4550 709027 mugiwandiika awo. Aha, eyo nayo ye. Kati tugenze kuya gundi kuya David Wasajja Apuuli. David Wasajja Apuuli 0753 78 2020. Eya Apuuli David Wasajja Apuuli 0753 78 2020. Eya Apuuli Wasajja. Muzitegedde bulungi nnyo. Kati essimu ezo ezimu ziri ku WhatsApp, ziri ku direct call. Mubakubira essimu batuuka n'okwebuuza ekyabazaaza. Awo tuvuddewo, mutegedde bulungi ennamba ezo. Kati mwenna mugenda kumpuliriza bulungi nnyo wano we tulaga. Ekisookera ddala, ffe tetulina lutalo n'abasajja ba Kabaka bonna Mayiga be yalonda, ab'amasaza, ab'amagombolola, ensowole z'abalangira n'abambejja. Nammwe abakungu ba Kabaka bali mu diaspora, tetulina lutalo nammwe. Wabula ffe kye twagala, twagala ekigambo kimu. Twagala kulaba ku Ssaabasajja Kabaka ng'ali mu Buganda bw'alamula. Ye ansi egenda okusangula bino byonna. Kubanga sigenda fuuka mutaka, sigenda fuuka mulangira, sigenda fuuka mumbejja, sigenda fuuka mwami wa Kabaka oba mukungu wa Kabaka, no, kubanga si bye nnwanirira. Tewali agenda twala yafeesi zammwe. Twetaaga bwetaazi Ssaabasajja Kabaka nga mulamu, kubanga ye custodian waffe. Ebifo byammwe bisigale bulungi nnyo, kubanga ffe tetubyetaaga. Ekitulwanya tetulwana twagala ssente, kubanga singa ssente zetwali twagala singa twazifuna dda. N'ekigendwa kikya ssente, ekigendwa kyakulwanyisa kyakulwanya ggwanga lyaffe. Kati mwenna bali mu diaspora, njagala mumpulirize bulungi nnyo. Bonna abeeyita abakungu ba Kabaka nga tomulabangako mu demonstration yonna evumirira butemu kuwambibwa nafuga bbiri mu Uganda nga teyeekalakaasa wadde okuwandiika ebbaluwa ennema, oyo state agent era awagira NRM. Bingi nti ali mu USA, ali mu Canada, ali mu Bungereza, ali mu European countries. Bw'oba tomulabangako ku demonstration yonna oba nga ali awandiiseko ebbaluwa oba n'akondeminga ekikolwa kyonna mu Uganda, state agent ba state mafias. Mwebuuza abantu ab'enkizo bajja bafa mu diaspora nga bafa kikutuko kyekibatta, kubanga abantu abadde batuweka trust mu bantu nga tamanyi nti bano ba state agent abasobola n'okuvaako ekikolwa ky'okutta bannaabwe nga baba obutwa, kubanga bakolera underground. Ebigambo byange nze mbyogera. Abantu bangi bafudde mu diaspora b'omugaso, naye nga tomanyi lwaki yafudde, ng'enfa eri mysterious, tetegereka, kubanga abantu batubadde tulowooza nti babitiibwa, kumbe ba state mafias. Tomulaba nko nga yeekalakaasizza, akondeminze, alina ekintu kyonna kyawandiise ng'akondeminga regimu ya Museveni, naye nga be bamu be bawadde ebitiibwa so basajja ba gavumenti era bawagira gavumenti. Bwe tubataddeko nnyo pressure, kati ate batandise n'okugamba mbu ate simanyi tuvudde mu sitwaka tulwanyisa ate bwakabaka. No, tetulwanyisa bwakabaka. Njagala onjawulirewo wakati w'Omuganda alwanirira Obuganda n'Omuganda munnabyabufuzi. Oba ndeetera oba nterawo ku mmeeza. Eryato erivuba mukene, lyerivuba empuuta, lyerivuba emmale, lyerivuba engege. Mwe mugamba mwasoma mumanyi nnyo Oluganda. Eryato erituula ku mazzi baawukanya kimu butimba nti kano akatimba ka mukene, ebisigadde bye bimu. Omuganda ayagala Kabaka, ye Muganda ayagala enkyukakyuka. Ate nnyongera okubajjukiza nti Buganda ggwanga eryali lyetongodde, byawambibwako ebintu byalyo ebitaddizibwanga. Kitegeeza nti omuntu oba akubanja n'atakuwa bintu byo, olina kubeera ku opposite side ng'omwopozinga akuwa ebintu byo. Kati gwe ayefuula omukungu wa Kabaka tokondeminga bikolwa bya Museveni. Nakutulugunya Ssaabasajja Kabaka nakubanja abantu ba Kabaka abantu battiddwa. Okolera ani? Mbwe mukungu wa Kabaka nyambadde amagandulo okolera ani? Nga ne mukama gwo gati gwowereza bamutwala ali mbuwaŋŋanguse essaawa yonna bamulangira nti muguwa ddalu. Kati mbagambye bulungi nnyo, njagala mutegere bulungi nnyo. Omuntu yenna nga wa Buganda aga nti awereza Kabaka olina kubeera ku opposition, si mu politics. No, you oppose kubanga Buganda byeyagala tewabifuna era ekyali mu buwambe. Tuzo kitegedde bulungi nnyo. Kati gwagamba nti simanyi ffe babuloga twogera tulwanyisa Mayiga, mbu simanyi tuyisawo political statements oba mbu simanyi tukozesa NUP. No, tetukozesa NUP. Njala kugamba osobola okumbulira abalwanyisa abalwanidde obwakabaka nga si bannabyabufuzi, nga bo kibinja kyetongodde kiri awo kyo kyabaganda balwanira Buganda nga tebali mu politics, nga batundaawo era nga bo teboogera ku byabufuzi mu Uganda, nga we bali tebaliiwo. Era babyogerako bannabyabufuzi n'Abaganda baagala enkyukakyuka n'okuteeka obwakabaka busigale nga weebuli. Ozo kitegedde bulungi nnyo. Kati mwenna abali mu diaspora mbawadde solution y'ekintu kino. Eyeeyita omukungu wa Kabaka ali mu diaspora nga takondeminga the 40-year rule of Museveni omuli kidnap, torture, land grabbing na assassinations ezigenda mu maaso mu Uganda, nga tawandikako kipapula kintu kyonna kikondeminga kwekalakaasa, naye nga mukungu wa Kabaka nga ne bataddeyo Kabaka ku mbeera embi tavuddeeyo, tobuuza akolera ani? Bonna ba state machineries. Yensonga lwaki abantu abali prominent mu diaspora bafa mu nfa etategeerekeka nga beesiza abantu abo. Abamu ku bo, kankiddemu, abamu ku bo ng'oyo kutugerako 50,000 yomutumalire mune ng'akuyita kapati bakugani bakutira mu butwa ng'olya ng'ofa, teri agenda kitegera kuba yabadde ku mbu yabadde ku mukolo gwa mukungu wa Kabaka, yabadde ku mukolo gwa muntu wa kitiibwa. Ab'ebitiibwa basinga obutemu, ekyo nkibagambye. Kati okumala eggobye mu kibya kandi bavire ku ntono. Okusookera njera bagamba nti ffe aboogera ku mitimbagano n'ababanja Kabaka twagala ekintu eki Kabaka, tetwagala birabo byonna. Tetugenda kufuuka bakungu ba Kabaka bakiise Mmengo, no, tetwagala. Twagala Kabaka. Era singa mutuwa Kabaka tetulina budde bwammwe, tetulina budde bwammwe, kubanga buli omu alina ekkubo lye ery'okutambuliramu okutuusa nga engalabi yagiwunzisa wansi weerina okuwunzikibwa. Tutambudde bwe tuti. Wasanyakalo Charles Peter Mayiga ng'amaze okuzimba amagye mu Buganda agali mu mawulire, era nga muwala muvubuka gwe bayita simanyi Bbuule akola mu Monitor bwe yazze n'amukyalirako n'amuwa n'ebirabo. Oyo tubadde tunoonya connection ekyeriwo twagitegedde. Abali mu mawulire, abali ku social media, abali mu diaspora n'abali mu gavumenti n'ebitongole ng'ataddewo ttiimu ze. Muno mwe muli abalangira ab'ensowole, omuli abambejja b'ensowole, bamafiya abeeyita buli kimu kye baagala okukola. Abo nabo twabategedde. Kati mulina kye mbadde temumanyi. Omwami ono buli muntu gw'akubira essimu amugamba bw'ati: togeza ne bakuforcinga okwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka ku bulamu bw'aba gy'ali. Togeza public oba abantu okusendasenda okwogera ku nsonga za Kabaka. Nze kamala byonna era Kabaka ow'ebweru kye mba njogedde kyankomeredde, tekiddibwamu. Nze mba njogedde kubanga byenjogera mbitegeera, aziifu ategeera. Abantu bano basasula ssente on monthly basis to facilitate their move. Njagala okubaddizaayo kaakatambi mabega mu byafaayo. Bassekabaka bonna abazze bawambibwa ne battibwa bawangangusiddwa. Abawangangusa n'ababeera mu lukono si bacapadola, si bakukusa bbiri, si Basoga, aa, era Baganda ab'enkwe tebabulayo. Kati nambano era abali mu lukolo okusaanyawo Ssaabasajja Kabaka Baganda abamu ab'enkwe abalina effutirize ko n'enkwe ezenge ku mutima. Nkiddamu, wali owuliddeyo ku luko lwa Tamuteesa nga mwalimu omuntu wa ggwanga eddala, muli Baganda. Kati tembera surprised nga abasajja beeyita bakungu, simanya abalangira n'abambejja, sibeera namawulire nga bali mu kintu kyekimu babafumbafumba, kubanga era abazze balwanyi abazze basaanyawo Buganda si Banyolo, si Batoolo, si Basoga, Baganda abeeyita Abaganda, naye nga basinga obungi balina effitirizi, akasajja ku mutima nekko. Ebintu bino byanjawulo mbibula naye nga tebifaanana, byanjawulo. Mulimu abatayagaliza. Gy'ensonga lwaki osanga mu bitundu by'e Buganda ebimu nga byagaana okukulaakulana, nga biriko abalogo bafuuwa n'emmindi. Ojja n'ogula poloti ng'akulaba bw'ati, aga kati nno agenze okujja kugula poloti nga waza naffe tetunasobola zigula, naye nga talina dde zigula amazzi ag'ekikumi ag'akaveera. N'ogula poloti n'osayininga endagaano ne bagikuwa, n'atandika okufuuwa omuddagala, n'osima omusingi n'otandika okuzimba, n'ajja ekiro n'aguloga n'agweyambuliramu. Tomuyinaako busungu, tomuyinaako ki, ennyumba yo neesiranira ku musingi. Kyova olaba oyita mu Buganda mu bitundu ebimu nga kyagaana okukulaakulana lw'abantu ekitooza nti baali bawe ne mu diaspora gye bali. Okuwako ekyokulabirako, muganda waffe ono gwe bayita Pascal yakafe Bungereza, bali tebannamuziika, ng'eriyo Bannayuganda bagenze dde wa landlord omupasula mbu asazeemu contract y'omugenzi ey'ennyumba n'obupangisa abiwe bo batandike okuddukanyizamu bizinesi zaabwe ez'okuleeta amatooke ne kasasiro. Era mu kusooka landlord contract yadde azisazizaamu until ab'emikwano abalungi abawadde wanga ne Pascal ne bajja ne boogera ne landlord, kubanga abadde aludde mu Bannayuganda, ne bamukkiriza naddamu n'awa famire ya Pascal endagaano empya okuddamu okuddukanya edduuka eryo na buli kimu. Kati bwe tubanga omusajja akoze nammwe emyaka 20 plus ku 30 ng'abaservinga emmere agireeta bulungi, gwe ojjawo akasajja ku mutima ate ogende ng'ono omusajja tanatuuka na mu ttaka ogambe nti kati nze ate kati oli yafudde, nze njala twala dduuka eryo limpe. Such people gye bali nga bo tamatira kyalina kase, tayagala biteredde, ayagala bintu bisiikuuse. Imagine n'omufu yali tannaziikibwa nga bagenze dde wanaldo bamunoonyeza. Kati ne zino ensonga zetulimu eza Buganda ku Ssaabasajja Kabaka, n'abo basirise abagabuutikidde zino vidiyo bazze bate kwe bali ate ne banyiiga nabo bennyini bebamu ku bantu bano. Mukitegedde bulungi nnyo. Kyova nze sityampalana, nja kibagamba buli kimu kyebasiiwe mu mmeeme mukitegeere bulungi nnyo. Kati tugenze mu maaso mpola mpola. Kati ensonga za Buganda zonna gye zibadde ziva ne gizidda, abazirimu no zikyankana no zisuula wansi babeera Baganda abo, era tebaawukanako n'abaana abeeyita baami ba Kabaka. Kati tusimbudde ku lunaku olwokusatu olwa wiiki eno, Mayiga ne kagurupu konna ak'abakungu bali abasigala mu Uganda n'abali mu diaspora bakoze kye tuyita Zoom meeting. Zoom meeting kati omutimbagano tusobola okukola conference call ng'eriko abantu nga 1000 nga tuli ku video call oba ku voice call nga buli muntu awa discussion ye. Kati ku lwokusatu Mayiga n'abasajja be ku ssaawa zadde nga 10 ez'emisana lwakusatu ne bateekawo Zoom conference nga z'abakungu ba Mayiga bali mu diaspora bonna, Europe, Bungereza, Canada, America n'abali mu Uganda, bateekawo Zoom conference. Nga guess what kye boogerako? One, babawadde instructions ne command. Teri muntu yenna abateeka ku force kwogera ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Ye Mayiga nga ye byabagamba bye byenkomeredde. Kabaka gyali mulungi, talina buzibu. Abambanja balalu benoonyeza byabwe, era tebagezaako ku muntu eno baforcinga. Ne bagenda mu maaso ne bagamba ku Zoom meeting nti ensonga lwaki abayita ba blogger bali mu nsonga zino nga balwana Mayiga, mbulwa Mayiga yagaana mukama we Kyagulanyi okujja ku BBS ne CBS okwogerako ensonga za z'ebyobufuzi, kyova bamwattackinga. Ladies and gentlemen, the so-called basajja ba Kabaka bali mu diaspora, mbatumiddeko mujje balako bakulu. Try driving campaign zaffe nga tetukozesezzaako CBS wadde BBS wadde okulanga akalango k'eriiso w'erimu tugenda kubeera ne meeting mu kyalo ki. So, TV yammwe ne radio yammwe, too less concerned about their services, tetuzeetaaga kuba tezikyalina mugaso ne mu ggwanga. Ekyokubiri, ezo ssente z'Abaganda ssente zaali za ttaffaali. Kyagulanyi ogenda Emengo batagenzeeyo, we are less concerned about that issue. So, bwe mudda ku zi meeting kuno ne munywako caayi ow'entangawuzi nga temulimu sukaali, mulina sukaali, mulina polisa, mulina alusa, ffe tetulina buzibu nammwe, naye njala bagamba ekya Kyagulanyi obutajja ku CBS obazze tebitukwatako kubanga si ye issue. Issue eri nti tulwanyisa parallel state eyajja mu Buganda ebadde yeekweseemu nga mukola ne Museveni okusaanyawo Buganda ne Uganda nga mwefula muli bakungu b'emmere nga ne Ssaabasajja Kabaka mwamulyamu olukwe. Kyekisookera ddala. Issue eyokubiri, bakkiriziganyiza bonna wamu ng'enkuyege. Omanye enkuyege bwe ziba ziri mu ssanja nga ziri mu kusala essanja, zimanyi okukkiriziganya zinyenye emitwe ne ziyira. Abakungu bano bakkiriziganyiza lumu bonna mu diaspora gye bali nti bagenda kuwandiika amabaluwa bagaweereze ku bitongole byonna by'omu ofiisi ezo omuli Facebook, TikTok, Twitter, YouTube, bawandiikire kampuni zino zijjeko channel za Lumbuye wonna we ziri, gamba nga YouTube, Facebook, TikTok ne Twitter, bazijjeko kubanga nti ntambuza amawulire ag'obulimba era nyonoonye ekitiibwa kya Buganda n'ekya Katikkiro Charles Peter Mayiga ku mutimbagano okwetoola ensi yonna. First and foremost, Mayiga agamba akatamivu k'oku kyalo tekakyusa nteekateeka ya lumbe. Kati ate akatamivu mutuuse kutya okukkiriziganya ku Zoom meeting, ate mugende bugende ku YouTube, Facebook, Twitter, ate muteekeyo amabaluwa baggyeko akawunti zaako akatamivu. Ekibuuzo kiri nti ensonga katamivu ze kwogera bweziri, era ensonga ezo muzambaza mu luzungu kye bayita have you addressed those issues or questions? Kyembuuza, bw'obanga toyambazza nsonga ezo zidda, mukitegeeza ogwo si gwe gusoose omulundi okugamba nti muwaabira platform zaffe. Wano gavumenti ya Yoseri gye muweereza yawandiikira YouTube, newandiikira Facebook, newandiikira Twitter, newandiikira byonna baggyeko accounts zaffe kuki ku Google. Babaddamu kimu nti mugende mulye bannyammwe, go and eat your mother something something, it can't happen. Kati abakungu ba Kabaka abali mu Bulaaya abatudde mukkiriziganya temugenda kuwandiikira ebitongole bino bijjeko platform za Lumbuye mu kubanga ayogera ku nsonga za Kabaka. Njala bagamba ekigambo kimu, temutegana. Buli omu kwata ebbaluwa owandiike ng'otaddeko n'address yo nti nze gundi oba ffe bakungu ba Kabaka egindi tuwandiise no gundi bagiggyeko. Within the period of 1 week ngenda kuba nfunye abawandiika ebbaluwa eyo ne request zammwe ze mwateeka, mugenda kujja wano mbasome mbambule. Kati wano wagenda okuli kuva ne Kombesi wano. Ngenda kusaba buli munnayuganda yenna mu kunoonya Ssaabasajja kwe tuliko nga tutasobola mbwe. Abali mu Europe mutandike okuprofilinga buli yeeyita omukungu wa Kabaka, twagala ekifaananyi kye n'amannya ge. Abali e Bungereza muprofilinga amannya g'abakungu n'ebifaananyi byabwe. Abali e Canada, Azul ne mu America. Ssaabasajja Kabaka katunaamuwandulirako eddusu n'adda engulu bw'ati. Tugenda kuwandika emails n'amababula tumusindike tumugambe bibana abantu Mayiga be yagala kuwadde ne bakulyamu olukwe mu bbanga twamala nga tukunoonya tekuli wadde yeenyenya dofuwa omuko okuddusa ensiri. Nkiddemu mbagambe mwena mwekuŋŋanye muwandiike. Within a period of 7 days ngenda kuba nfunye information okuva mu Google nga bansindikidde nga baŋŋamba nabano bakomplaininga ku kino kino kiki. Zonna information jazifuna zintuukeko wano nzibaddize nga muzaagala amannya gammwe, address zammwe n'abakikoze, ate nga tebasobola zijjako. I assure you that. Naye in return ngenda kusaba Ssaabasajja ba Kabaka ne bazannya ba Kabaka mwenna abali mu struggle y'okubanja Ssaabasajja Kabaka, mutandike okuprofilinga buli mukungu wa Kabaka yenna ali mu diaspora. Twagala amannya ge, ebifaananyi bye byonna tugenda biprofa, tugenda biteeka mu single envelope. Kabaka waddira engulu bw'ati ng'ateredde, tumusindike muge munnange. Twalwana entalo kuno, naye abantu bano bonna balonda mu diaspora tebakungu bonna, tekuli wadde yayego wadde yavaayo okunyega ekigambo n'ekimu. Si mwagala tuwabe, tugenda kukomekeza nti bawaabidde ewa nnannyini nsi abategeere nti mbadde temulina kye mukola era muli bakozi ba gavumenti. Ekyo kyo mugenda abali mu America mukitukolere omu ku omu kifaananyi information profile bwenna tugenda ba profilinga bulungi nnyo, tetubatiisatiisa. No omuntu bw'akuwa obuvunaanyizibwa nti ago mukungu wange ow'egindi nti ye, wabula eyakuwa obuvunaanyizibwa ne bagamba nti eyakuwa obuvunaanyizibwa munnange twemulugunya okuba nga takyalabika, ayinza okuba yakolebwa kino. Gwe totavaayo kubuuza lwaki abantu bano boogera ekigambo kino. Gwe ate ne bakukubira essimu baga nti togeza nayogera ku nsonga, sooka obuuze gwankubidde essimu okuŋŋa lwaki tetwogera ku nsonga zino ng'ate tuwakanya bazoogera. Ki kye mwali mutegeezezza abantu bano ku nsonga gye boogedde ng'omuntu eyasomako P1B? Musooke mubuuze Mayiga wa instructions lwaki abagabo butayogera ku nsonga za Kabaka n'obutavaayo, kikyakweka. Asi nabagamba ffe tetulina lutalo lwammwe bakungu ba tetulina, wabula kye twagala obbagamba nti baleme bakozesa ng'obudde bugenda kuvaayo, ng'obudde bugenze. Navaayo ne nnwana ne Ssaabasajja Kabaka omuggyayo nga musajja atu asigaddeko majaani munywa. Saakubirako mukungu wa Kabaka yekka. Lwaki ntawaana nammwe ng'obujulizi bwange buyina wano? Akatabivu k'okukkubo ke kaatandika ensonga zino. Kambazzeeyo katono. Akatabivu k'okukkubo ke kaatandika ebintu bino. Tekaayogera na mukungu wa Kabaka, muzaana wa Kabaka, mukiise w'Emmengo, mulangira oba mumbejja. Kazitandika bwangu era kakyazirimu n'abakeegasseeko ku lw'obulumi bwa Buganda zino ensonga. Kabaka bwe yatuuka mu mbeera eno, kummwe abakungu ani yavaayo okwogera? Era mwefundikira mpaka n'okutuuka mukyefundikidde. Mukolera ani? Eno ye vidiyo kanjiba, saagala nnyo okuzannya vidiyo eno kubanga naye saagala kubakola nga Kabaka afaanana bw'ati. Allah tukwebaza olw'obuwangazi bw'omuwadde obutuuka ku myaka 66. Ayi Allah tukusaba obeere ng'omukulembera mu byonna, omukozesa ebirungi nga by'omukozesa ebbanga lyonna. Ayi Allah tukusaba obeere ng'omukuuma, ng'omusaako obukuumi bw'omuwonya amaaso amabi, omuwonya abakyamu. Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebyereere era ng'omuteeka mu bantu abalungi. Allah tukusaba oteeke emikisa ku Buganda n'Abannayuganda bonna. Allah waffe nga tuli wano mu maaso ga Beene, tukusaba Allah waffe gwe wennyini gw'ossa emikisa gyonna, osse ekisa mu bakulembeze abakulembera eggwanga babeere nga bakusaasira. Kaali katamiivu akaakola ensonga ezo ne kazoogera. Oluvannyuma ga naliwo aba ne bannyambako, tewaliwo mukungu wa Kabaka. Ebintu bingi bigenda mu maaso mu Buganda temwagala bitegeera, kubanga lwali terubusa Apuuli David Wasajja n'ateekayo emisinde e Masaka mbuja kuzimba kisaawe ky'e Masaka. Mukulu David Apuuli Wasajja, kuva ddi ng'oli Minister of Sports mu Uganda yonna okuzimba ekisaawe? Mugezaako nnyo okukola buli kimu ekikwata amawulire, ate kati gwe olw'okuba nti oyagala kufuuka kabaka, kati ogezaako nnyo to brand yourself nti naawe otandise okuteekayo emisinde gyo ng'okuva ddi. Abakungu ba Kabaka tebasobola kitegeera lwaki wa David Wasajja naye ataddeyo emisinde nga mulangira ki era yakikoze mu Buganda. Oyala kungamba nti David Wasajja oli w'amaanyi nnyo singa omulangira Nakibinge, oli w'amaanyi nnyo singa famire ya Kakungulu. Gino gyadde emisinde gye yategese e Masaka, mbu agenda kuzimba kisaawe ky'e Masaka. Abantu be yafunyeeyo ndowooza tebajjuza dderoole. Emisinde gy'odduse sirowooza nti wafunye wadde ettaani ya seminti ku gigyo gy'odduse, gigyo wagidduse. Sirowooza nti emisinde gye waba organize nga ofunye wadde ettani ya seminti. Awo bakyabo si basirikale ba SFC bano? Anti obalaba bano bakiface. Basirikale ba SFC wadudduka na baabo. Era babega teri bantu. Oyo tafunye wadde ettani ya seminti misinde gye yasimbye ate agenda kuzimba kisaawe. Bino bintu bye tubagamba abakungu mwetereze. Waliwo ekintu kigenda mu maaso kye mutategeera mu Buganda. Ono ali mu good life alidde ssente za Buganda azimaze wali mu kuzina bend over. Oyo. Oyo. Genna amegere dalinga akabwa kasibe ku gaali ali mukuzina bend over. Omusajja gwe yamuwa office ali mukufa. Kati ladies and gentlemen, njera tugende empola. Watu batusimbye wakati tukyali kuzina ensonga z'abaana bagenda okuwandiikira TikTok, bawandiikire Facebook, YouTube, Twitter, bajjeko emikutu gyalumbuye. Babambi bwe muba mwagala kubasayiningirako mulete mbasayiningireko nze. Abakungu b'omu America, ab'e Canada, ab'Obungereza, ab'omu Europe, bwe muba mwagala basayininga ku mpapula ezi requesting aba deleting accounts zange, muzisindike mu email, email yange eri public sigikweka, mbasayiningireko baziggyeko. Mwagenze maaso ne mugamba nti omukulu ono ali ku social media afuuse ekizibu mu kubanja Ssaabasajja Kabaka nti ye alina baakolera era abamusasula. Nakyo mwakyogedde. Era mugenda ku making sure nti mumuteeka wansi. Please, social media is free of charge. Any fool can open any account on any social media platform. It is very easy and simple. Open any account and defend my guy. As simple as that. Social media is free of charge. Just buy your smartphone, open any account, either on Twitter, Facebook, YouTube, do your own broadcast or podcast, defend my guy, as simple as that. You'll get following, as simple as that. Temutewana kutandika kutiisa tiisa bantu. No! Any fool can open a Twitter account, a Facebook account, a YouTube account, as long as you have information you are going to give the public. That is it. Okitegeera? Buli muntu osobola okufuna essimu y'ebuyonjo n'ogenda ku mutimbagano n'oggulawo akawunti yonna gy'oyagala n'oyogera by'oyagala n'odefendinga, tetulina buzibu naawe. Kasita oddamu ekibuuzo kimu Ssaabasajja Kabaka aluwa n'omutulaga, ebisigadde biba bigenda kwekola byokka. Okitegedde bulungi nnyo. Ebintu by'okutiisatiisa abantu mbu simanyi mutiisatiisa tebikyakola. No, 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 tebikyakola. Mukole ekintu kimu, twagala Ssaabasajja Kabaka gy'ali. Ebisigadde ffe tetulina buzibu nammwe, tetugenda kwesimbawo, tetugenda kujja kunoonya mirimu ofiisi zammwe oba twetaaga ofiisi zammwe. No, tetuzaagala. Ate ffe tetugenda kubanga mbaata za neti nti embaata enkulu bw'ekulembera n'ebyana byonna bigoberera bugoberezi. Nno ffe twetegerera, tubuuza. We najja akagero ko sabbiiti nga bye mbagamba nti ffe bannayuganda mwali mbafudde embuzi. Embuzi nnyiniyo agikwata n'agitwala ku muddo ku makya n'erya, n'agikima olw'eggulo ng'ebwegedde. Enkuba eyinza ogikubirayo nga tagifuddeeko. Naye olumu embuzi baazitwala ku muddo okulya ne bazisibayo. Embali tebagisibye ginyweza, ne yeesumula ku nkondo, n'egoberera ekkubo lyennyini mwe bagisiza ogireeta. Egenda otuuka okulaba mukama waayo kuba ziwunyiriza. Mukama waazo ng'ali mu kulya beeyagala bakola buli kimu bali mu bulamu obulungi nga zo ziri ku muddo. Nemala nere negambuzi mumanyi nti bano bakyali batuleeta ku muddo ne batusiba ne tulya enkuba n'etukuba bo bali mu kweyagala kyendabire sikirabangako. Nesumula zinne waazo zonna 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 ne zigenda ekyaddako mukimanyi. Kati y'embeera eriwo. Twawanga abantu abakulu ebitiibwa nga tulowooza nti bategeera. Twawanga abakungu nga tulowooza nti bategeera. Era nga buli kimu kye boogera tukikkiriza bulungi nnyo. Era nga twebuuza n'okubeebuuzaako amagezi. Naye tugenze okulaba mu bbanga lino mu gavumenti ya Museveni ng'ate mwana wattu ate mujje mutusaba amagezi ne twewuunya mmwe mwabaaki. Kati olw'okuba nti twababuuka y'ensonga lwaki ennaku zino tujje ntweyogerera ensonga zino ne tuzoogera ne zibeeramu temusobola zoogera. Tosobola kunga nti gwe omusajja eyasomako P1B Mayiga akugamba nti don't be forced to come out to talk about Kabaka's situation and let nobody give you information or instruction apart from me, Mayiga. I'm the king now. Whatever I say is the final word. Gwe omusajja omukulu alina n'abaana wawasa n'abaana ne bawasa ne bazaala bazzukulu omusajja n'agamba nti tobaako kintu ky'obuuza. Kiki kino kye tuliko wano? Nabagamba mwasomesa abaana bayita mu bisenge bya kompyuta ne bayingiramu ne balonga buli kimu. Mwabadde ku Zoom meeting muli okumweyagala mwogera ebigambo ze tutusobola bifuna twabifunye bulungi nnyo kati akammwe kaweddemu. Gwoyagala kuŋŋamba bakulu b'Emmengo nammwe bali mu diaspora ku basajja abakiise Kabaka be yali yeesiga omuli ne Professor ono yabuuza Mayiga n'amuddamu bw'ati golowooza kikuwa kifaananyi ki? Badde mbuuza engeri Ssaabasajja gy'ali omulwadde n'agenda eyo. Kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako. Oboolyawo ne tumutwalirayo n'akalagala akaganda akayinza okukola. Profesa yabuuzizza nti abantu bayinza okugenda okulaba ku Kabaka. Akati singa ngamba Obuganda nti mugende mumulabe. Profesa obuuza abantu bameka banaagenda. Kyenkugambye oli Profesa Badru Katerega, Profesa Mulamba yabuuza Mayiga. Naye kati ggwe olowooza Profesa we yabuuliza Mayiga n'amuddamu bw'atyo, ggwe ate yeeyita omukungu Mayiga gwe yakubira essimu n'amugamba nkulonze. Agenda kukuwa biragiro ki? Ky'ova olaba mweyita Baganda. Kabaka taliiwo, bamuwaŋŋangusa, muteekayo simanyi Buganda ku ntikko, muteekayo simanyi Buganda bumu, simanyi muteekayo ekisaakaate, simanyi muteekayo kiki, aziifu muli mulumbe. Oli n'ajja n'agamba nti bakyadde mu Buganda, baleese amakolo ga Ssaabasajja Kabaka, baleese oluwalo ne baleeteramu n'embugo. N'otavaayo kubuuza omukungu wa Kabaka, mu budde buno nga Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera bw'eti, batone embugo. Kikiringa omuntu okujja okukyalira mu ddwaliro nga oli mulwadde n'ajja ne coffin n'agiteeka ali ku luggi lw'eddwaliro aba akwagaza sikufa. Naye muli bakungu ba Kabaka temusobola kubuuza bibuuzo bino. Kati nze sina buzibu nammwe naye ngenda bagamba nti mwerowoolezeeko mwebeereremu tebabavuga nga mbuzi. Kale muyinza okuba nga Obuganda temubwagala naye nga mwambala maganduula naye si kye kikulu. Kubanga ekiri atabala kye kiri n'asigadde ewaka. Lwaki? Ggwe alowooza nti bakugaanye okwogera kubuuza Kabaka era Mayiga byakugabye ebisembeddeyo. Singa ekintu kyonna kituukawo ogenda kwogera ki? Kuba si gwe gusoose, ogenda kwogera ki? Ogenda kunoonya Mayiga omutte, omwogerere amafuukule, ate ffe olwo ojja otugamba eki ku nkomerero. Bwe tutuula mu ssomero batusomesa, bwe tumala okusoma ne batuteekerayo bibuuzo, ebibuuzo ntuwa ansa ne batumakinga ne tuyita. Teri ssomero, teri kintu kyonna kitabiramu bibuuzo. Kasaba kuterawo emboozi oba embeera nga tosobola kubuuza kibuuzo, awo vaawo oli wantu wakyamu. Yensonga lwaki ne bw'okwata smartphone n'ogenda ku Google oteekamu ekigambo kyonna ky'otale ng'obuuza ne bakuwa ansa oba ekiddibwamu. Naye gwe n'obeera nti mukungu wa Kabaka omusajja agambye nti tobuuza kibuuzo kyonna kye nkugambye kye kyenkomeredde. No problem. Tewali buzibu. Ekibuuzo kiri nti Ssaabasajja Kabaka gwe twagala. Abantu abagenze ne Namibia mubalire mubalire ddala mutuuka ku ground buli kimu tugenda kitegeera. Abakyagenda ku embassy ez'enjawulo mugende mwekalakaase, abawandiika abaluwa mugawandiike, twetaaga Ssaabasajja Kabaka. Abantu abali ku ground batandise okukola enteekateeka ez'okunoonya Mayiga ne gurupu ye n'abo abeeyita Abaganda abagaanye okusituka n'okutegeeza Mayiga ekituufu. Nammwe mmanye essaawa yonna abantu bagenda batandikako, bamuyinza okubuuza nti ensonga zino olw'okuba nti zikavalingiddwa ebyobufuzi tugenda zivaako. Tukyali ku nsonga zino mpaka nga Kabaka avuddeyo. Olwo temugenda mutta nga mwatta bali, kibi nnyo. Temugenda mutta. N'ezo emboozi zammwe zammwe zemulage simugenda kuvayo mulagirire muguwa ddalu. Tekijja kusoboka. Nakyo tekijja kusoboka. Kagurupu akakulirwa Agnes Nnaabaloga, Sarah Kagere, Kiwala Bimale, David Wasajja Apuuli, Peter Mayiga, Mpanga, Mbogo Nsibirwa, John Katende n'abalala mwenna abali e Mmengo. Ensi ebamanyi. Kyonna ekituuka ku Ssaabasajja Kabaka tetubuuza, kubanga ewali omukka tewabula muliro. Omukka gunyookedde ebbanga nga mwebuzaabuza nga abafuka banaaba, mwemagaza nga Kabaka basibe ku ggaali, obanga mwemagaza nga omuwulu amuliisa ku mawolu, gobeera nti abasobola okugaboobeza tebaliiwo. So ffe tubalinze. N'olw'ensonga eyo ndowooza n'alima ewagonda atera nannyuka. Buli muntu kozesa platform yo. Kasavukanya byabufuzi kubanja Ssaabasajja Kabaka, byabufuzi kubanja Ssaabasajja Kabaka. Abali ku ground musituke, mwogere ensonga zino tebe bakutiisa. Bw'omanyira nti waliwo ekikyamu ng'omuntu gw'obuuza aganye okuwa ekyokuddibwamu akutiisatiisa. Bw'obanga Museveni atutiisatiisa okwogera ku nsonga z'ebyobufuzi, Mayiga otandika otya okutiisatiisa Abaganda okubanja Ssaabasajja Kabaka? Ng'Omuganda ali ensooka obuuze. Bw'obanga Museveni atutiisatiisa okwogera ku nsonga z'ebyobufuzi, lwaki twogera ku nsonga za Kabaka ne mututiisa nga Museveni w'atutiisa? Bw'obanga tewali kikyamu, akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango. Olugero lugwa lutyo olwo. Omuntu yenna bw'obanga olirya ekintu nga tewabbe kibbe oba tewakinyakudde, otuula bulungi mu ddiiro li oba ku mulyango n'olya amagumba n'osuula awo. Naye akabbe oba ekintu ky'oba obbye oli omaguka weekengera n'amagumba oyagala gakweka. Y'embeera eri mu Buganda ey'amayiga. Nabagamba bw'obanga olina abaana ewaka ng'aliwo omwana lugoojamye naye ng'abala bakola emirimu, n'osanga omwana lugoojamye ng'akola emirimu, bifo nga tonnamwebaza sooka omanyi lwaki akola emirimu eyo, wabeerawo ekimugoba. Kyekiri ku Mayiga. Ekigoba Mayiga kyambadde ekkanzu, kitaddeko ne galubindi, naye agezaako nnyo kiyimiriza kiganye. Otuuka otya okuleeta bakifeesi batandike bali mu kanso y'abavubuka? Otaddewo okutiisatiisa ng'ogenda kuwandiika ebbaluwa osimbe batuguleko emisango. Nze baaba nasala leero oba ozigulako omusango nziguleko. Byenjogera bizze birabika na kati birabika bikyaliwo. Muba otiisatiisa siimu. Ate nakugambye buli akaseera katukuwadde ennaku 14, 14 working days. Either Kabaka is back in Buganda or we are going personal. Tukuwadde 14 days kati. 14 working days from today. Kabaka batazze mu Buganda era nga tetumulabyeko katugenda genda personal. Tugenda kuteekako kati tugenda kuteekako omuwendo gw'ensimbi. Tukuwadde 14 working days olwa ennaku z'omwezi 31. Tukuwadde ennaku 14. Either Kabaka akoma mu Buganda Oba otubuulira ekiddako bwe kikulema katugenda kuteekako omuwendo gw'ensimbi anaaguwangula nga tufunidde. Famire zo tuzimanyi, famire eri ebungeza tugimanyi, abaana baba bagenda mu Amerika bewasindika n'abali mu Kampala, abaana babe n'abazzukulu ne baakawasa bonna tubamanyi bulungi nnyo. Ffe kye tunaakola ojja kikwasaako mikono ebiri anti ozannya. Ennamba zitandika ozifuna mpola mpola, gy'onywera bbiya omumpi n'omuwanvu tumanyiyo, ebiwojjolo gy'obiwugira tumanyiyo, tumanyi ddi lw'obeera n'amagye, tumanyi lw'otaba nago, tumanyi lw'otambula n'ogenda, tumanyi w'obulungululaga. Tutandise okuprofilinga bulungi nnyo anti ozannyisa omuganda tomumanyi. Good enough tubadde tukyayogera katugenda mu bikolwa. Tugenda mu bikolwa abaganda bamanyi. Wuuyo oyagala kutta Dani Muliika. Wuuyo oyagala kutta musajja mukulu oli akumyuka. Simanyi kawaasi naye oyagala mutta. Gw'olowooza buli anaakusinga okutegeera n'okumanya ogenda mutta busi until when? Ogenda kikola mpaka ddi? Abalangira bonna batiisiza tiisiza. Abambejja abaliwo obatiisiza tiisiza. Abataka abatiisiza tiisiza. Abali mu diaspora obatiisa tiisa. Kiki nnyo kikyogezaako ku drivinga? Ffe tetufuddeeyo. Kola buli kimu, buli kintu kibeerako akadde kaakyo, kola vulugu nga bw'oyagala. Osobola n'okujja mu bulange ng'oli bwereere ne tukutenda obusajja. Ekyo ne tukuwadde license. Olubiri oyagala dutema okola by'oyagala ne tukuwadde license buli kimu kikole. Ne tukuwadde 14 working days. 14 working days otuzibirwa ojja kuba ennaku z'omwezi lumu ogw'omukaaga. Ennaku ziri 14 ze tukuwadde. Abantu bawandiika amabaluwa bagenze okukalakasa buli embassy zonna. Gwe tolowooza nti ensi nga Namibia abantu bakalumba embassy zaayo 5 kuwoza tebategeera kikigenda mu maaso. Ojja tegeera. Bannange ndowooza vidiyo ewedde, tusinkane ku lunaku lwonna Katonda lw'aba anaayagadde. Mukama bankuumire musigale nga mubajja Ssaabasajja Kabaka, tujja kuba tubabuulira ekiddako essaawa yonna. Mukama bankuumire. Tujja kuba tusinkana olunaku lwonna, sibawadde lunaku. Ku Sande temunninda, aa. Nkyalina bye ngenda okumaliriza ng'omuntu biri personal, ku Sande temunninda. Nkiddamu, ku Sande temunninda. Nina ebintu bye ngenda okumaliriza nga nze omuntu. Ya, kandabe enkya lumu, lwomukaaga, bbiri, Sande, ku balaza birthday yange, no. Ne ku Sande sigenda kujja n'ebintu bye ngenda okumaliriza ng'omuntu. Nina ebizibu byange ng'omuntu bye ngenda okumaliriza. So temunninda ku Sande. Ku Monday ejja kubeera birthday yange era still nja kuba mpummudde. So ndowooza byebyo. Tujja kusinkana lunaku probably ndowooza lwakusatu. Tusinkane ku lwokusatu oba tewali kikyuseemu nnyo. Ya ku Monday birthday yange ngenda z'omwezi 3 ogw'omukaaga nja kubeera birthday yange mazaalibwa gange. So mwenna Mukama bankuumire musibe bulungi mweraba. Ku Sunday temunninde ekyo kyo kibagambidde, don't wait me on Sunday. Naye abanja Ssaabasajja Kabaka mugende mu maaso nga mubanja, nze probably tujja kusinkana ku lwakusatu. Okujja nga waliwo ekintu kyonna ekitalinda ekibi ennyo, then I can nsobola okujja olunaku lwonna before lwakusatu. Naye ate wali nnyo kyamaanyi, ebisigala nnyinza obipostinga, kamale otwalamu ka break n'ebintu ngenda okumaliza ng'omuntu. Mukama bankuumire, mweraba.